cut successfully. 104.9 FM. Nyaka tunyeze mwenda success for my da chikaziri kumina mukaga zimazo kuita kusawe nyambabu za kawarunji sani kula somu bende omulangida webu soga ateno saidi zeri ateno mbela mulala nyo anumbondi bana fama simba automotives limited baina picha yomu lima jita yugi boss bana fama deno kila sikivali wali chanjia baga mabali nentebe nunji bali neobu tanda bali nenzi jina madirisa bako la biuma Charles 5 wali wali chisasi Mbawa kwa saka jabi ya mifaliso Tuka o wali chisasi Olabobu njibo mifaliso Buza buza Charles 5 Adinga mana Faba Store wa International Ateba no boba kulu nyok Banga ateba boba no Bwenjoke na kustore wa International Bano bote bako makuvera wa munafi Wabula batambuliza dara okuveri echa gwedi Okuveri e katete mugombula ina chisunga Neba nkongo japa kate wano mchadodo east Yaba chadodo east Saidi zeche manga bacha dondo east Ate walie chingu labeda na kawa Katiku gabi buzabuza Ate walimu mubuchika kona tena abeda kawempi Gama ni naba baka banji Bali mwezo waliaba anzoga nyang Ate Saidi wali muwadanku nyingi naba angachikuwa saganya Ate bosele ngeteno mpozi Mkama nyamba taba segirinya Store wat international baga matiba nange chirunji nyo kwefunilo mulimu Omvubu kano tandiku kola baga matiba linamu nange mirimu minji nyo Okuliba cashiers ba canteen managers Abakola muzuo ya house abakola reception Bakirina azibabe taga mpozi neba sales managers Oba sales executive baine mirimu mubitundu ebye njauru Oba kubida kuba nange sawa zino Kuzuro musamvu tano mumu muenda Satu mulana musamvu muenda mukaga musamvu Nezuro musamvu mulana satu Zuro mukaga musamvu Bidi munana musamvu Atovu kosi munange chiyama ni talimba katiwe gamanti omulimu weguli Tebajia kusaba ya de chikumi ya de Gwe kubayo simu bagambe omubede Chiyama ni wafatu gambia emirimu wejiri Eno kapu ni Jessica kubanga Nange brother wange mundange Baine ngeje ba mkonekti nga wakati Hey alimu chintu Store wat international Zuro musamvu nana satu zuro mukaga musamvu Bidi munana musamvu Bishop sebu chuantu miokuwala baba gambia Ona kuruencha Orumanyi nti lwa Sunday Kwa kisiwa kusinza kumutonzi kumweba zako wali Aba kubirizati mujetu berefe na wanechanji ya kukampala International Christian Center Naga matumunange service ya kusimbule sawe nunji zina bela bili Service esokeba ya sumuru deda katigwarwayo guwa manjina ye Nantu mamba jukize otambula otio kujechanji kwa aba mubambi teba manjuba uri ya chebebuzo Where is chanji ya chanji ya utambula boti Katigwava side zeka yunga itina kalaji Ojie kugayaza road Ojie kuma kumusamva itawo kumusamva au Kati baita huku muenda kubanga chikumi munya katonyeze muenda ii Gwe ita huku muenda akane kumusamfu kumbuzu wa yambu kila Ate guava saidi zeri mubusoge ili ili Ewa mameri ili watate ili katigwe jiangu paka boyo giri rao Kunodha ni woboitra botuka chisasi Northern bypass chisasi wojo kila chisasi Olege straight paka chanja Guava mchibuga Kampala Osomolo kuite usageri newetolo lano jakarerwe Osola okusala mwenti na kwa wabago tanya okatoba yuno kukida woti Paka chisasi noja Ubutusi Eno ye Kampala International Christian Center The headquarters Of Hands of Love And Global Discipleship Ministries Arenga tukirizanti omanyi Kastabanga Echitebe choku agarachiri wano Kristo ya abida kabaka Tumaniza mjotu sabi kofi na service zigena bida bidi Eso ke simbula sawa bidi za kumacha Oruate service edako Egeda kubeda ya sawa nya eyo ya Luganda Piuwa kubango Luganda lutukore na ya labi Fabric Studio Abantu me mkono buchi
changa mukaba tuleso mubede nyagwa nikola siku wa sentere kufaiwa subula akabonero radio bono nyatikingo mubede nyagwa nikola si eche yamani totikingo mulala abantu bemukono kujanga tukaba tufunyo mubede nyagwa nikola siku wa sentere kufaiwa subula akabonero radio bono nyatikinga nyagwa nikola si yamani faivu asobola Sigo bolondo we mukono nkusaba Eche ya manyo wa district yo mfubu kasose Asomese sabati chaba doktor nevalo ya baweze Beba musindi sajaba weleze mukone bewo Londa Nikolasi Master munyago mbede Ya singa mwoguto mbesi mbyeo Nikolas asobola Munyagwa Nikolasi ya kabonero ye ready ye kunda Sobola, abadde mwesigwa mu byakoze atulaza obukugu Omusomese nama kwa kusini ya mutendeke chimala Akola ku radio asanyusanya tuyira omubiri Ono mwana wafe, muganda wafe Ono lyo subiri afe, munyagwa Nikolas amarako Ono yeche abani atajiwe, anatuonya bafere Mkone miase munyagwa Nikolas inga tukula kulanya Mubede, ya singa mwoguto mubesi mbyeo Nikolas asobola Munyagwa Nikolas ya kabonero ye ready ye kunda Ya natuwele zanga che ya manyo wa mukone namba Mchala nondani na bantu wange Munyagwa Nikolas ye che ya manyo zikwenda basinga Mikwano jange ni baganda bange Master Nikolas kubolo na mubona ya singa Mukono yena Kasera kano kabira kakuiga ebintu bingi byetutamanyi atenga waliyo omuntu omu aliyeyo akitegera akimanye nnyo kati gwe munange nobere ne kikulumi omuntu we nenga ti wali yaki kusinza weekend yeno nafunye challenge omusajja yankubide simu ye namuwadde nerinya namutumye musayi gwa mbede ali side zenya kifuma Yankubide simu ngamba saniki ekintu kye wayogerako wiki ewedde kino kibanga kisponji kibanga kipapula kibanga kyeru kijira mu byume bipya tugambe ogenze muduka nogula TV bomalo jigula waliwe ekintu kibera mu over radio kibera mu nga kiryao kiringa sponji kiba kyeru ngamba nti banaffe abato ba baby bakizanyisa bakikotulako ne bakiyisa kumanyo abala ne bakiruma twachogerako olwo mukaga oluwedde kati bwoba okirinako accessibility obanga okirina ngolina obusobozi obukifuna Njagala ofuneyo ka petroli katono nnyo obakale amafuta getala obaka thina kano ke bakozesa okusiga langi nebwo ofuneyo bwendo nga busatu buteke mu kikopo echa plastic
kati ofune ekintu ekyo kyenkugambye otandike okukimenyamenya kimenyemenye mpola mpola nga bw'okinyika mu ki mu mafuta ago. Ndoza kulwa mukaga olujja onatubulira kyonafuna kubanga fetuli mu discovery. Discovery kitegeza kuzula, kati mu kuzula tuyigiramu ebintu bingi nyo. Ebimu byetuzula mwana tubibeda soko mwano gamba ako akonange mbadde nkamanyi na yate waliyo abantu bangi nga kababuzabuza. Ebibuzo ebyambuziddwa ebimu kubyo birudde nga tebikolwako biyitirivu nnyo. Kale bw'oba ekyo kye wambuziza mu message nakifunye nyinza obanga sigenda kukikolako leero naye teri kibuzo kyenja kulekayo kubanga yensonga lwaki Bishop Sebuchi yagamba nedda discovery keberewo abantu balina ebibuzo byabwe bingi nnyo. Wiki yoka twafunye ebibuzo lwenda 987 lwenda mu kinana mu musanvu. Ebyo nno bingi ddala naye najjemu ebyo ebisinga okuba ebinene nnyo ngamba bino bikulu nnyo kubanga ffenna bijja tugasa. Nensooka ne mbiteeka aside kansookere ku byangungu. Ono musajja mulimi alikasanda yambuziza owange omunwe gwa kasooli gubaako rose mmeka zirayini mmeka abalimi be nakifuma abebbaale abeeruweero abessemuto ab'omulukwanga abessentema abennabukalu mu wakiseeri abeggomba bukandula kabula soke lubaale kanoni mutubalire kasooli oyo but on average buli musooli gubaako laini 16. Empeke wakati w'olunana n'okukkirira wansi ekyo mujja kinoonyerezaako. Nanambuza nti waliwo gye bayita Statue of Liberty eri mu ggwanga lya America baagikola mu ki lwaki ya kiragala ate tebagisiiganga ku langi kitufu tebagisiganga ku langi baagikola mukopa mukopa kino kibumbe baakibumba mukopa kati omanyi kala ya kopa ebeera myukirivu nga bw'olaba waya bwe kiba nga baakikola mukopa lwaki kyafuuka kya kiragala. Wano waliwo engeri ya science kiba kita oxidation era kino kyalo mwaka gwa 1920 mwaka gwa 1922 wekyafuukira kale yojolaba eringa kiragalagala eringa bulubulu wakati wa kiragala green ne bulu tusobola okugiyita dark cyan oba dark cyan ye kale eyo kyajjalwa oxidation. Onako wandietaze okamanya okimanyi nti egirasi ya mazemu erimu atomu nyingi nnyo. Obungi bwa atomu obuli mu girasi ya mazi businga obungi bwe girasi obuli mu zisemayanja zonna ezikola enseeno kinoonyerezeeko. Omukulu omuyambuza nti waliwo ekisolo abannassa kye baali banoonyerezaako nti bwe kikolola oba bwe kikuba omwasi n'ebizimbe ebirinaanyeewo bikankana. Nfubye nnyo okunoonyereza kisolo ki ekisinga obunene mu mazzi kyenzudde gye wandiise lukwata. Well, akansanyusizza ku kisolo kino. In fact weebale gyo kimbuuza kuba kino nange mbadde nkibuusa amaaso. Ekisolo kino kye bayita well omutima gwakyo gwenkana akamotoka ke bayita raumu. Mutima gwokka gwenkana ka raumu kyekisinga obunene ekyekiso ekyomazzi kiba kitegeeza omutima gwakyo bwe gukuba n'omuntu ali mu mayiro ebbiri aguwulira.
yambuziza ku Semazinga Africa kibuzo te kyaba de kiri ya bulungi naye nga wa wabadenga abuza ku position ya Africa ojja kuddamu okibuze bulungi sobola kuwa ansa entuufu na nambuza nti mubede kitundu kiku mubiri ekisinga amasavu amangi teri kubusabusa obwongo bwe businga amasavu kubanga ebitundu mukaga ku buli kikumi ku bwongo obwo bikolebwa amasavu ezo zoita robs mu chemistry enyukuta zonna zirina amannya gezitegeeza okugeza enyukuta ya O etegeeza oxygen na ye nyukuta yokka etalina linnya lya element yonna eyakimbuziza ye nyukuta J okujjako nga element ekyo baka element yako kakazuulibwa era bonna akazuula tubuulire nyukuta ki I mean J etegeeza element cheyo eya periodic table tukulindide sebo bonna ba okizudde otuyambe kino kimanye obungi bw'amasimu agali mu nsi yonna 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 bukubisaamu obungi bw'abantu abali mu nsi yonna yonna emirundi esatu eyambuziza ku motoka ya president wa America presidential limousine eno terina wagenda kisumuluzo wabula n'okugiggula simanyi bakikola batya nenga aba secret service boka na bakuma president wa America na bakuma papa na bakuma queen beba manyi teri mulala yenna amanyi passcode kugulawo motoka ya president yeyo yambuziza nti abakuza birthday nga 29 kati mu mwaka guno gwe tuli mu gwalipu yanga bwe twabisomako gye buvuddeko bakikola batya by the way n'abantu batono nnyo abazaalibwanga 29 February abeera omu mu bantu 10 mu bina mu nkaga mu omu so the probability is 1/1461 batono nnyo na ye dadembe lyo okukuza birthday yo before nugamba kanjukuze ngabiri mu munana oba kanjukuze ngalumu omwezi ogujja waliwo mukuru yambuziza omuti ogusinga obunene omuti ogusinga obunene era gwasimbibwa mwaka ki wabula omwaka gwe gwasimbibwa sigumanyi naye nga omuti guno tegusi sigwe mune I mean tegukoma kusinga businzi bunene wabula gwe gusinga n'obukadde nti ku bitonde byonna ebiri ku nsi tekuli kitonde kisinga muti guno bukulu chamaze ozulibwa it is the only living thing ekisinga obukadde ku nseno kya gwa myaka emeka ekitonde kyokka ku nseno nga kyaliwo ne ku mulembe gwa Yesu ekyewunyisa omuti guno kigambibwa nti gwasimbibwa emyaka 5 Yesu nga tannazaalibwa kale kitwale emyaka 5 Yesu nga tannafa omuti guno gwaliwo ku nsi era gukyaliwo ekyewunyisa n'akatundu we guli era Bayibuli eyogerawo katundu kano ha naze ne Bayibuli yange kukompyuta kubeera kozi Bayibo aina Bayibuli bikula mu bikolwa by'abatume Acts sule y'omukaaga olunyiriri lwakutaanawo okebereko ne mu kitabo kya Joshua sura ya 12 onyirwa 22 nina Bayibuli yange
Han Semanyoba Tunza Kasangawa Acts 6:5 Tuliao Kati wabotu seo Soko someo kukatono Echialo chebo ugeda uka uka chetusingo kwa gala Soma kusule yo wengu wa doba echa wandiki wecho Chalo chichebo gira wao So ketu chino nyeleze kwa burunji And the saying praise the whole multitude And they chose Stephen A man full of faith And the Holy Ghost and Philip and Procras and Nika and Timon Yes and Nicholas A prostitute of Antioch Bible y'Oluganda solo tuyamba kawo mu Luganda kubanga waliyo mukwano gwange eri Kabenge alikayungao saidi ze kitimbwa cherima somereko mu ebikorwa byabatume ebikorwa byabatume lwaki biyingidde mu ku Bible kubanga kyetugenda okwogerako kyaliwo Kagatano Discovery tuba tuzula Temu ababi mbuza Numi omutwe nga mbinonya Kolabi abatume sura ya mukaga Sura ya mukaga lunyiru akutano gambe cho ne kisimibwa mu maso g'ekibiina kyonna ne balonda Stefano omuntu eyajjula okukkiriza n'omwoyo mutukuvu ne Filipo ne Pulokolo ne Nikanoli ne Timonoli ne Pamena ne Nikolawa omuchufu owe Antiochia kati echale cho bachita Antiochia mu Luganda mu Luzungu Antioch Chono chechalo kuri omuti ogusinga obukadde Tubikuleko ne mu Joshua 12 abiri mu 2 Suleyo yogera ku byalo bingi Bogedde ku Jericho okumpi ne Betheri byonna byonna obabyogerako Kati bogedde ku lusozi lwe bayita Mount Carmel Tuli fena now Ebyalo ebyo bikadde nnyo Kati Olunaku lwa leero birina amannya agaliko. Amannya by the gakyuka oluvannyuma lwa myaka ekitone ennyo buli myaka 5 waliwo amannya g'ebyalo agakyuka n'amannya agagunjwawo oba agajjawo. Kati nga wano kumpi ne success weri waliwo ekyalo kye bayita ku mbuzi. Awo nno balina kuyitawo kiteti kane kati bayitawo ku mbuzi so ebintu bikyuka. Kati present day bwe twogera ku kyalo kye bayita Mount Carmel. Cholabye mu kitabo kya Joshua ekyalo kye bayita Bethel present day saza eriri mu America lye bayita Georgia bwe twogera ku Antiochia gyolabye wali present day lye saza lye bayita California mu gwange lya America kati mu mwaka gwa 1908 omuti guno gwatemwako ettabi Tuogeda kumuti ogusinga obukulu Eda chechimu chechitonde kunse chisinze okuwangale nyo Gwa miaka Enkumi bidi 2072 years Guline miaka enkumi bidi Musamvu mwe bidi Omutigwe tuogeda ko munene nyo Erinnya lyago baguita General Sherman Aneda kino kiwandike G-E-N-E-R-A-L General
Shaman chiri S-H-E-R-M-A-N. General Shaman. Gwe mutio gusinga obukulu era kye kitonde ekisinga ekisinze obukadde kye kisinze okuwangala. Ekyo kikulu kigambibwa nti omuti guno Yesu yagulabako. Bagwogeddeko mu byawandiikibwa eby'enjawulo. Nze lwaki tubikudde ku Bayibuli okulaga ekyalo kweguli ekyalo ekyo bakiyita Antioch era ng'olwaleero California. Mu kunoonyereza omuti guno era we nagwiridde ku kizinga ekisinga okuba ekitono naye ate nga kuliko abantu. Ekizinga kino kyafuna kibaita secession oba kyekutula ku ggwanga lya America naye ate nga kiri mu America. Ekizinga kino kyekisinga okuba ekitono, the world's smallest island, era nga bakiyita just enough room. Chiriko emiti ebiri ne nyumba ya muntu omu. Teyafusawo yadde ka kafuti mwayinza okusimba toyi. Fenna twebuuza obubi babuteekawa naye kazinga enewe ennyanja weeri. Omwami asulako ye mwenyini ye president w'ekitundu ekyo. Bakaita Hub Island, H-U-B-I-S-L-A-N-D, Hub Island. It is the smallest nation, the smallest island. Elanga baka kazako, just enough room. Omukuru yambuziza, munyo nyole Illuminati chechi, echo chinene nyo. Nenchongerayo waliwo eyansabye okumunnyonnyolera nziremu ndoza teyaliko nga twogera ku Bermuda Triangle. Sigenda kubiddamu byonna wabula ngenda kuwogera kye nalekayo. Bermuda Triangle si triangle nga bw'owulira wabula kino kitundu. The triangle is just imaginary. Gama anti kunkurungo nayenga teriwo. Echiaji tumi sabamu da triangle lwakubanti chiri wakati webitundu bino. Mumambuka anga waliyo Miami, saidi zeno anga waliyo Bermuda, mumaserengeta anga waliyo Puerto Rico. Kati bw'ogatta obubugo obwo obusatu ku nyanja ofuna kye bayita Bermuda Triangle. Ebintu bingi bizze bibaawo era nga teri muna science yali avuddeyo kunnyonnyola kiki oba kiki kyatuukawo, naye nga amaato agasoba mu 12 gabbidde ne gabula nga paka kati teri amanyi gye gali. Ennyonyi ezisoba mu 5 zibuliddewo nga paka kati kabere scrap talabibwangako n'abantu kinnoomu abasoba mu 10 babuliddewo. Kyaleetera ne bannaffe aba NASA okuteeka a special camera ku ISS International Space Station okwetegereza biki ebigenda maaso mu katundu ako, naye nga paka kati teri kye baali basobodde kulaba. So ekiri awo kiri beyond science, kiri beyond human understanding. Asobola okinyonyola obulungi ye Katonda, naye so far bino bye bimu ku bipya ebyakazuulwa. Of the Bermuda Triangle is that more aircraft and ships will vanish than any other place in the world in circumstances that it would seem impossible. Omukuru agambye ye ekikuru kyamanyi ku Bermuda Triangle ono gwenjogera naye mukuru mu kitongole kya NASA era bingi byamanyi. Is an astronaut yatuukako ne ku ISS ku kyombo ekyombanga agamba
Ekinene kyamanyi ku Bermuda Triangle nti ennyonyi nnyingi zibuliddewo n'amaato n'abantu ate era nga bangi bakyabulirawo. Tugambye Bermuda Triangle zino ziringa square miles emitwalo giringa 5 wakati wa Miami, Puerto Rico na katawuni kebayito bane bendo libaita ya Bermuda. Kugamba ati okuva mu 1918 abantu bangi n'ennyonyi zibuliddewo nga bitiisa teri amanyi kibaawo babula bubuzi. There is no FAA in the Bahamas. There is no National Transportation Safety Board who investigates accidents. There's just nothing like it. Nti tewali na kantu kasigalawo nti wona atandikira okulondola ku kye kyaliwo. Pilot took off in a Beechcraft Baron from St. Thomas, flying to Miami. Hours later, he reported himself off Miami. He was losing his engines. He was going down to ditch. He was at 150 feet altitude, he said, disoriented in clouds. Kati bagezaako tunyonyola ebizze bibaawo, naye eyo tetugenda genda nnyo kubanga eyo twatuukayo dda era byonna naye banyonyola. Ennyonyi ezasooka okuwola ze ziri ezaali mu Flight 19 zaali 5. Zali za bajasi ba Amerika basimbula bulungi nnyo babula batano bonna. Wakiri singa zagwa mu nnyanja bandisanze ebipapajjo. Kubanga ne Titanic eyagwayo edda yazuulibwa nga gyeri wansi. Lwaki zino zaabula, lwaki ezibulira mu Bermuda teziddamu kulabika yadde. Kebere meri, kebere nnyonyi mu bbanga. Bermuda sitegeza ku mazzi kwokka. N'okuliraanawo n'okuyita waggulu obula. Eyakasembayo okusimatuka ye Bruce. Bruce yali mukozi mu kampuni emu ng'eri mu Miami naye nga asula mu Bermuda. Yavuganga akanyonyike ka private jet n'ava mu Bermuda ajye mu Miami. Kyamutwaliranga kyalina okumutwalira kilomita 13 lwe lugendo olwo. Ngalina kuvugirawo eddakiika ennungi 9 ku lw'obunafu bw'akanyonyike. Nga n'amafuta ganyweddewo gonna gataddemu gaba artist galina okutambulako ebitundu 9/10. Kwolo yasimbula bulungi atuuka mu bbanga n'alaba ekire. Ekire kye yalaba yakiyitako kyali kiddugavu n'agamba ndowooza oba nkuba egenda tonya. Ekire kyennyini amalo kiyitako n'alaba ate ekire ekirala nga kiri identiko nga kifaananira ddala ekire kiri kyasosokola ki okuyitako. Yakiraba leeti nga tasobola. Ekyasooka yakyebalama, kino ekyaddako yalina kiyingira direct kubanga yakirabanga it's too late, ng'obudde bugeddeyo nga takyalina chance ekyusa course. Yakiyingira, bwe yakiyingira munda yatandika okulaba nga ayingidde mu paipo naye ng'alengera ekitangaala eri ewala n'agobera katangaala. Wabula bwe yatuuka mu mudumu ogwo wakati ogw'ekire yalaba ekire ate nga kitandise okufunda nga ebisenge by'ekire biringa ebyagala okumira ennyonyi gye yali avuga. Bwe yatunuulira controls ku nnyonyi tulina kye tuyita cockpit, ke karumu pilot mwatuula ne co-pilot we. Dashboard kwe kubeera amapesa ganyiga tuwanoteeka wano eyandibadde nga bw'olaba ka steering ku motoka n'amapesa awo zigiyaliva biki. Byatandika okwenyiga byokka bwe byambuka bwe bikirira. Ekisinga obukulu ku nnyonyi campus kubanga yekuwa wa gy'olina ogenda, wa gy'olina okudda, yekuwa zi direction. Bwe yagenda okwetegereza campus nga yeetambuza yokka, tebeerezaamu campus erina okupointinga to north. Bwetandika okwetolola ng'essaawa campus n'etambula ng'essaawa continuously. Kino kyamweraliikiriza n'amanya nti waliwo ekikyamu. Bwoningi bwatandika ne bimusobera
akwata radio ategeze abali wansi nti bannange eno bitabuse nga tewali tewali network yadde nga ne Kurada system enyonyi ya Bruce tesobola kulabika bwe njogera Kurada system kino kyuma kyeyambisa amayengo ga radio okulondola ennyonyi wa webeere etuuse n'okumanya direction gyekwatamu jedda kurada ennyonyi nga yavuddeko dda tokyasobola kugirondoola ekire kyeyongera okukwata eggulu lyatandika okumyansa Bruce annyonnyola nga wayiseewo eddakiika nga 15 yafuluma ekire bwe yakifuluma bw'ati yakifuluma n'ennyonyi yeewunzise n'alwana nayo n'agizza mu position bw'amaliriza ati nga yakafuluma n'alengera ekibuga Miami kino kyamwewunyisa kubanga agamba mu kire muno mu kire kino ekyali kimize ennyonyi yamalamu eddakiika nga 15 kyokka yali yakasimbula olugendo lwagendako lwa ddakiika 9 mukire yamalamu eddakiika 15 wabula agenda okulingiza ati ng'alengera walaga Miami yebuuza kino kisoboka kitya kubanga olugendo okuva gye yava mu Bamuda otuuka mu Miami nga lulimu eddakiika ennungi 9 essaawa emu n'ekitundu kisoboka kitya okubanga bwe yayingira ekire ate mu ddakiika 15 ng'atuuse gy'agenda nga ne bw'ebeera nnyonyi ki esinga okudduka tesobola kudduka sipiidi ezo mu buddo obwo bwe yakebera ku mafuta ekyamwewunyisa ng'amafuta g'akozesezza genkanankana n'eddakiika 3 ez'okutambula tetubaze distance bwe kiba nti okuva emukono okutuuka ekyanja nvugawo amafuta ga 3 jokka kati nembanga nsimbudde okuva emukono n'entuuka ekyanja nga amafuta gentaddemu nkozesezaako ga 10 naye ate nga nvudde emukono n'entuuka ekyanja weebuuza amafuta genkozesezza lwaki tegatambudde emmotoka etambulidde ku ki bana science bachi nonyereza echo kyabalema otegeera tuandigame nti oba waliwo ka shortcut naye ate lwaki amafuta tegeesala lwaki n'ebiseera tebyatambula nga ka shortcut kali mu bbanga wokka conclusion bana science gye baafuna nti mu bbanga waliwo zibaita black holes nachonga techi adi ngapu nga bwogatta byonna ate ekire kino kye yayitamu kubanga munnyonyi kamera mweziri zali kodinga buli kimu bali viewinga akatambi kano nga bibuzaabuza however ninache nabagambako gye buvuddeko somba waffe amanyi otugamba ai Katonda omutonzi w'eggulu n'ensi Heaven and earth. Ye Katonda teyatonda earth yokka. Yatonda ne semazi negundi sengende endala zimazi ze brutal zimachuleza ze venus ze satani. Waliyo ne endala empya ezakazuulibwa mu galaxies endala nga tuvudde mweno eyaffe gye tuyita Milky Way galaxy waliyo zi Proxima B bw'ozeetegeeza obulungi nayo waliyo ensi ezaayo ekyebuzibwa ku nsi ezo waliyo ki ezo gambo ba ku nsi ezo waliyo abantu baayo kati ffe ku nsi wano obulamu bwaffe Katonda bwe yatuwa buli best ku oxygen ekyo tukimanyi ffenna oxygen y'ensonga lwaki ensi kwe tuli ekola oxygen wayo gwe tussa akolebwa awo mu bbanga awo prosesi birimu omusana n'amazzi nabibagamba dda ensonga lwaki enkuba bw'etonnya osobola okuwunyiriza enkuba ng'etonnya kubanga enkuba ewunyanga ozoni
chechisoka. E unyanga amazi hydrogen and oxygen. Kati chisoboko okubanga ekigambo alien jechidi. Ebisolo oba ebintu ebiyitibwa alien nga jebidi. Nga nazo creatures Katonda yazitonda naziwa ensi yazo. Katika nkubulile, kuno kunsi kwetuli, kuliko creatures eziliko nga tetuzimanyi nti mwezidi. Waliwo technology bamuita GMO. Balunzi bankoko n'embizi be babimanyi bino. Ofuna muchere muvundu just muchere n'oguteeka n'obaka ebintu byokola. Omuchere neguzala organisms endala ate. Mu mazzi ge tunywa mulimu ebintu ng'enkonge. Kigezeeko yiwa eddagala ly'obutwa mu mazzi. Oba mu mwala mu mazzi nga gali stagnant yiwamu obutwa. Buli kimu ekirimu kife wagenda kuyitawo ennaku ennungi 14 wiki emu obukere nga bwazaalidde mudda weebuze bwayiseewa. So ku nsi kuliko ebitonde bye tutamanyinga kwebiri nga nabyo obulamu bwabyo buli best ku kintu ekyenjawulo. Fo bwaffe buli ku oxygen waliyo obuli best kumike emidala. Chances za high waguru eyo waliyo ebitonde nga biri best ku nitrogen nga biri best ku bintu ebire ku elements endala kubanga elements za periodic table zonna buli emu erina omugaso gwayo ate buli element erimu energy. Kati fetwe yambisa ki oxygen. Yesonga lwaki alien ziri zinzo obutava gye ziri ne zijja ku nsi yaffe kubanga ensi yaffe eno fa abagisobola kubanga kino bakita adaption mu lumerika ne bakita adaptation. Nga bw'olaba nti ekyennyanja kyamanyira mazzi mwe kyeyagalira kati naawe weyagalira ku bbanga kuno ne waggulu eyo waliwo gy'otasobola tuuka. Ng'ebbugumo lyayo tojja kulisobola naye ate nga waliyo ekisolo oba ekintu nga kyo kiri adapted ku mbeera eyo nga mwe kyeyagalira mu bbuguma eryo oba mu mukka ogwo oguliyo. So nga ate gwe bwona agusa gujja kuba gwa busagwa naye ate era waliyo n'ensi nga zirina features ng'eza Earth. Mu bwengula amazzi gye gali n'ebimera gyebiri. Nanga kigambi wano nanga waliyo obusajja bwa kiraga twabulabanga waliyo nayo abantu baayo lwakuba tetumanyi obulamu bwabwe buli besti kuki bo babitonda batya biberawo bitya nabyo birina obwongo nga obwaffe wabula kigambibwa nti ate obwongo bwa aliens bwo bwawaggulu nnyo okusinga ku bwaffe era nti bustadinga kubanga mu America waliyo kibayita unidentified flying object jebala bajebuvuddeko ne bajebunza kiki ne bagambo waye kyadibanga waliyo kyalinga kintu kisindikiddwa ku nsi kujja kutubega nga waliyo abagezi bagezaako kunoonyereza ku nsi tweyisa tutya tukikolota tubaawo tutya nga nafiira NASA bweyambuka waggulu ku mwezi nekomawo n'ebitaka by'oku mwezi enoonyereze ku mwezi ebintu bitambula bitya. It is also possible. Era nabagamba bye tukola ku nsi ebigendo sanyawo ensi nga bwe tutema emiti bwe tukozesa ga fridge n'aga motoka agakadde negoonoona obutonde time ejja tuuka tukyankalanye ensi eno ozone tugyonoone kino twakyogerako dda omusana guve ku njuba directing agutukubamu buli kimu kijja siriira. Amazzi agandi badde mu nnyanja gonna gajja ku evaporatinga gambuke waggulu gakole ekirenge ekire kye gakoze tekisobola ate kutonnya mu nkuba. Ekinaddirira tugenda funa kye bayita the sixth extinction okusaanawo kw'ensi okw'omulundi ogw'omukaaga. Twagibala dda twabala ogwasookera ddala ogw'ekiyinja ekyava waggulu ne kikuba ensi asteroid
dinosaurs nebisoro nebigwao mujukire amataba ga Noah omuliro ekidirira bantu be bajjo kyereetera na yebyo nga tebinnabaawo nagambye nti Katonda tava mu bantu be wali ensi gye bayita ensuubize eyo teri amanyija teri abayaye baagiraba ebizungizi n'ebitangaza byagiraba candidates ziriyo nga nnya nga nnene n'okusinga earth amazi kwegali mayonjo omukka kweguli muyonjo naye ng'okutuukayo kikwetaza biliyoni yazi nga lusambu 700 billion years Mini okutambula kwokka okuvaano tuuka eri wetaaga emyaka buwumbi na buwumbi kiba kitegeeza ne bw'onaaba ne tekinologi adduka atya ku speed of light ojja ffa tonnatuukayo kati bwe weetegereza Bermuda Triangle Mudachika Satu yali atambudde olugendo lwa 90 kilometers waliwo ate ekyenjawulo kye kikulaga nti what we think is impossible kye tusuubira nti tekisoboka ffe ng'abantu n'obwongo bwaffe kino nyiza kyogera nti ati ku Bermuda Triangle wandibanga waliwo gate oba waliwo ekkubo eryamangu erikutwala ewalala kubanga n'ababuliddewo tewali bukakafu nti bafudde abasimatuse byabalemo tegeera Manyi ki agali awo ku Bermuda Triangle. Tugamenti waliwo kageti akakuyunga ku planeti endala. Omuzungu nakiwe erinnya teleportation. Teleportation. Ekigambo tele kitegeeza long distance. Kati teleportation kitegeeza ngabula ti port okutambuza ekintu. Teleportation. Mwana tu abazungu bafubye okola kye bayita ebyuma ebiyinza tambulira ku speed of light unfortunately bibalemye kubanga ne rockets tezisobola kutuukawo protons are very fast teri kyoyinza kola nga kyenkana speed ya protons kakati I mean photons kati wembuliza Tugamenti ku Bermuda Triangle waliwo enteekateeka etambuza ekintu ku speed of light. Nga nebona kuba kamera tejja sobola kwata kikyekyo ekibaddewo mu kaseera ako. That's why ngamba science bwe batali mu Katonda obogeda siri wala busiru wazi wabula wetaaga ebimu okubirekera Katonda. Abyennyonnyolere oba ebyo yabyerekerayo. Banna mukono baganda bange bakuru bange ne bazadde bange nzababuuza ko nze munyagwa Nicholas abangi mumanyinga Sanik omubede akuweleza ku radio onaku olwalero nzeze n'obuwombe obw'ekitalo nga mbeegayirira ne sekwegayirira yenna nti nzize mbaweereze ku disitulikiti y'e Mukono nga chairmani oba ssentebe wa disitulikiti LC5 ndi musajja muyivu ndi mukozi ate omwesimbu era ngamba saba mpaka lulu kamwe mbaweleze n'obwesimbu bonna banna mukono ebizibu byonna bye muyitamu mbimanyi mbadde omu kwabo abanyigirizibwa ebbanga ddene era y'ensonga lwaki nze mwennyini mbaweleze tugonjoole ensonga jjukira kino enkulaakulana y'eggombolola enkulaakulana y'omuluka byonna biva ku disitulikiti kati bw'oteeka omuntu omukyamu ku disitulikiti bw'oteeka omubbi ku disitulikiti bw'oteeka omufere oba mafiya ku disitulikiti
oba wekubye ndobo banna mukono tusobola okuzza mukono ku ntikko tusobola okubeera ne district yeye ya Gaza mukono esobola okubeera mu modo district butwa tujikwasizza omuntu omukakamu omuntu omuwombefu amanyi kyakola omuntu w'abantu ataatya Katonda era nze munyagwa Nicholas ndi mwetefutefu okubaweereza ngamba saba mu mpaka ulukamwe omwaka gwa 2022 mugumu mbere ssentebe wa district ye mukono tujize ku ntikko ndi mwana wa mwe era mbasaba munnesige kubanga mwannesige banga dene eyo jemba demba weleza kati kuluno nzize kuchinyustu wenyine okutuusa obukozi n'obuweereza obw'enjawulo obwakatawe mu district ye mukono mundabirenga ddala akabonero kange radio nze munyagwa Nicholas ssentebe wa district ye mukono omwesimbu saba mutwe gateko unako olwencha wana ku Kampala International Christian Center tusabe ko fena Bishop Sebuchu atusabire ko kubanga bingi byetwetaaga na yate kastawera bila Katonda mwana tu obugagga tebukola emundu tezikola Bible yechogera bulungi nyonti abamalala abewanika bali kakanyizibwa Nayate abesiga mukama mwana tubabira abawangu so jangu tusabe ko fena ku Kampala International Christian Center Bishop Sebuchu atumye okulaba ne Mami Ruth n'abasumba bonna timu y'abasumba bonna Pastor Kisachi Pastor Kazibwe Yusuf tubera naye wano Pastor Ndaula naye tubera naye abeerawo nnyo omusumba Kalumati abeerawo nnyera naye yantumye okubategeeza ntugenda kubeera naye onako olwenkya Naba sumba bonna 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 n'obuweereza bonna bonna bujja kubeerawo so jangu tusabe ko fena ku Kampala International Christian Center Banaffe abanoonya emirimu n'abazigidde Daba Stalwart International ne bagamba nti bano beesigwa emirimu bagirina ate emirungi ku 0 7 9 7 8 7 9 7 0 7 8 7 2 8 7 Omwami gw'okubira ye Medi Mugambe Omubede Nicholas Sanneke Omubede atugambye olina emirimu ajja kuweereza bulungi nnyo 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 wabula bw'ogufuna tekigaana kujjako ku success n'ondeetera ku nkoko bannange si mu bubi tugenze no mu fezi ya kubiri kino ekibuzo kikulu ndoza tugenda koma kukino natuyingira oluvuvumu eyakimbuziza mu kusooka omanyize si kyanyooma bibuuzo oli akubuuza ekibuzo n'owooza kya kisiru gwakizala enooba nga gwe omusiru era ngenda asooka kibuuza gwe omuwuliriza aliko kati kyangu nnyo buli lunaku okyajinga essimu yo omuliro gw'okyajinga gulagawa Saba kubuza tweyambe yambe chajinge simu negugwako gulagawa producer Kim ekanyanya ku Fabric Studio uyo musajja wa katawi nyo ye studio esinga okuba ennungi wano mu Africa bo muziki gulio gwa katawi awe nyine ekanyanya boba ovempere rwengoda e Kampala nga wakaita ku gazi ni weyongera ko masu katonawo Luwachi omuliro gwoteka kusimu gugwa kera gulagawa 0 7 8 10 0 7 5 5 3 3 9 8 5 tunyonyoleko nawe bannange tweyambe wanjisebo webale kuuliza kikulu nnyo kiranga gwe tulinze yekomo bwaja kabonero radio esebo okute magineti ya bachala akumu ya boda boda nga zilide mchibuga kasawo esebo ekitufu ekibuuzo ekyo nkyebuuza naawe okyebuuza bwebuuza Sanneke wanjisebo ogamba ki ndi bulungi taata mpozi gwe ndi bulungi onaabeera Buyinza Godfrey esebo nga ndi wa butungulu tubuulire omuliro gw'oteeka ku ssimu gulagawa nze ngenda kuwa ekyokulabirako sebo ngenda kupa n'ekyokulabirako
ozuku ko ina amanyi na yeye joko mokola kale yega komo kugwa mubera burundi kale sebo katusembe nawe wanji success farmer wanji sebo sesobo de kufuna ne nsaba kansembe nawe wanji mukuru demas sese kende za ku radio munangi mubyangu ngufena tetuchimanyi ndowoza kale ne bonabanga olina version yeiyo olwaero tugenda kesa kubanga leo nakuzo mwezi abiri munya tuba tulina okufuna mu live session aka question and answer olwalero wandiga engeri gyogendo kumamu elyanda lye simu yonga teryononese nze nina simu yange jennina sirwa kubanti mbimanyi naye nsobodde okuma simu yange mpanga de nayo nayo omuliro gwe yakumanga nga ekyali mpya paka kati era gwe ekyalina kati ekyebuzibwa esimu ekyajinga etya era elyanda likola litya musimu yo mulyandalyo muli mu science mungi nnyo nga yefaananyiriza ne bomu gye nannyonnyola mujjukire bomu ya nuclear oba ojjukira bwe nagamba gye bakola mu uranium ne plutonium ne nkugamba waliwo kye bayita radioactivity nti waliwo elements ezimu bwe twogera ku element tuba tukutta akaweke ka sukaali ne tukakutulamu kaweke kamu ne tukakutulamu ebitundu kakadde kalamba kati kwata akaweke kamu kameme ntulemu ebitundu kakadde kalamba akatona kwetweta atom mu Luganda ongogenze ebuziba wa sukaali kati buli kintu kyonna kirina atoms ngabola bagwe bolina cells wava mu cell nokula okyali na cells impetitive ziri mu bukadde na buwumbi ezikola gwo omuntu ekisinga amaanyi golina gava mu cell. That's why inagama antibomu edi aba Amerika jebakuwa ku Japan yali yamanyi kubanga it was an atomic bomb. Tuve kubino nti ekintu ekinene kyekinene tichosobola okulaba kyekinene. Last week nabanyonyola engeri Bobby Wine kyagulanyi sentamu jiyasobola okwewalaka drone eze zamusindikira simanyani yazisindika munkwate bulungi simanyani yasindika drone eze ewa kyagulanyi naye mwaziraba ate tababalima nti zaali banya biki tuliba na science tumanyi bye twogerako so twawula enzige ku coronavirus tuli wamu awo nabagamba kino kyama mu nsonyi okyogera nenze nga amanyi science njya kyogera kyagulanyiza my personal friend mumanyi bulungi nnyo kukikomera kye yeetoloozaako bwe tuyita infrared chips simanyani yamuwa amagezi gano nti bagenda kulondoola nti bagenda kubanga ebifaananyi ku njuyo simanyani yakimugamba naye alina okubanga alina omugezi ennyo amutegeeza bino ebintu kuba si buli mboodo oli nti bino esobola okubitegeera bwe twogera ku infrared nabagamba kye kitangala kyotalaba era singa oba oyagadde okulaba infrared kyangu nnyo kwata essimu yo oba kwata kamera kwata remote ya tv yo oginyigenga ogitunuza mu kamera ekitangala kyolaba ekyo mu kamera kye bayita infrared tekiri visible tosobola kiraba na maaso go ku spectrum kiri wansi wa visibility wabula ne gamba nti kamera zonna kamera zezisobola okulaba ekitangala kino ne gamba nti bw'oba ovuga emmotoka ku highway olina kubamu amataala ate nga n'enkuba etonja ekyo bakiyita glare oba tosobola kulaba gy'ogenda kubanga bakubyemu ekitangala kati bw'oteeka infrared emitting leds oba light emitting diodes nga zemitinga infrared kiba kitegeeza buli kamera yonna bwe nagezaako kuba ekifaananyi obuntu buno bugenda kugikubamu ekitangaala ebeere nga terina byeraba yenna aba azisindisa aba amaze budde ekyo nakyo tukitegedde naye bw'oba olina omuntu ng'osuubira okutega bu kamera mu kisenge kyo teekawo infrared chips ajja kumala budde teri kitangaala kya teri kubanga kamera ekwata kitangaala ekibeera reflected from objects
kati bwabe dawo infrared eisabu bi camera anti camera lenses ne zeruzinga focus nga tesobola kulaba kintu kyonna we are together. So ebintu ebiri invisible byobyota sobola kulaba toloza anti sibya mugaso binene nyo byebisinga na amanyi tuliawo kati battery bweti bwekola eyo musimu yo nagambe kigambo radioactivity kitegeeza ekyu oba ekyuma mu atomu mubamu ze tuita protons nga zino ziri positive recharged mubamu ne ze tuita neutrons teziri na charge munda mu nucleus mu njuba ya cell kati ebweru wa cell waliyo kye bayita electrons. Electrons are negatively charged kakati mtu wajimaliriza katugende buterevu kulyanda saving obudde kuba tulayo no ruvuvuma omugaso gwe lyanda kwe kuleke simu yekole wabula esimu elyanda bwe liba likola terimanya na kumanya anti liri mu simu nti balikozesa elyanda lyo nadidina obunyo busatu buna butano oba bubiri tuzita terminals mu luzungu terminal emu ya positive endala ya negative tuli for now sa screen esimu yo munde limu kibaita PCB kitegeza printed circuit board oba motherboard kwe kuli obuntu bonna esimu yo bwekozesa tetugenda kubutunulira leero fe twagala kumanya lyanda era lyanda lino omuliro gweterekako gutya lyanda lino liitibwa lithium battery naye si lithium battery obula lithium ion battery lithium ion battery bwenjogera ku lithium waduwe yambuzize nyukuta etakola kintu kyonna ku periodic table nenji mugamba nti nyukuta ya jeteriko kati bwetuogera ku lithium byebimu kwebyo element eziri ku periodic table bwenjogera ku periodic table kyentegeza munange lweru kalala lw'ebintu olwatekebwawo nga lunnyonnyola ebintu ebyenjawulo ebikola mata ze twandise elements kati twogera ku element eyitibwa lithium LI lithium eno kyanjawulo kikyerina tugenda kwogera ku kigambo iron nakyo tukitegeere kubanga battery bagita lithium ion battery tusokedde ku atom ne ngamba ke katafali akakola ekintu kyonna atom yonna singa eruzinga akasanyalaze kayo kubanga buli atom erina okuba n'omuwendo gwa masanyalaze singa eruzinga akasanyalaze kamu bwe kati oba singa bajongerako akasanyalaze kamu okwongerako n'okutoolako singa ekimu ku byo kikolebwa atomu tukijjako erinnya lya atomu n'efuuka ayani kiba kitegeeza atomu singa efuna akasanyalaze ne kajongerwako efuse iron era singa atomu ejibwaka akasanyalaze konna era esigala efuse iron kati iron za bika bibiri tulinamu efuna eyefuna tugambe eyo eri negatively charged iron efuna ebera negatively charged iron era tujituma erinnya anion choka ateyo efirwa akasanyalaze tugambe eri positively charged
Katayan. Tujitumerinya Katayan. Tutusao. So echigambo lithium iron. Chiba chitegeza. Lithium. Atomu za lithium zifiridwa kasanyalaze oba bazongeddeka kasanyalaze chebaita lithium iron battery. Iron kwe kufirwa oba okufuna. Lithium che kintu mwe bagikola ye element mwe bakola eryande eryo. Tugambye akanyokano aka negative tukatumye anodi, aka positive tukatumye kathodi. Nga kivudde mu ki anodi, kivudde mu kigambo anayani, a negative le charge di ion, anayan kivudde kigambo anodi. Kathodi keka nyo ako aka positive akaliko ka plus, kivudde mu kigambo katayani. Katilithi ya mwono akole rianda atereke wawa. Rianda chako oyo abira kaboni. Chako. Chako is carbon. Bone processing oyo gola wa chako asolo fuka diamond. Nekati fetugenda kutunulila penso. Penso yewandi kakurupapula. Bajikola mu matirio yemu nga wola belianda. Kakati e penseyo bajikola muchintu chibaita graphite. Nenga graphite chiva mu kaboni. Eyo sigenda genda yonyo nja kubalo miomutwe. Tukiride kati omugaso gwa graphite yonu gwe mugaso chi. Graphite ateke wa murianda ya tereka lithium. Chichiba chitegeza lithium ateke wa mchisawo chivaita graphite murianda. Echitegeza graphite talina chakola murianda wabula omulimu gwe kutereka lithium atoms. Yazi kwa atirida akolanga chisao kubanga tugambye lianda balikola mu lithium. Kakati lithium ono afuka ati amasanyalaze. Wano wafukida amasanyalaze. Tugambye lianda lirina obunyo bubiri butunulide vaka wakati tunulide akeno na akeno. Buliruo sonse kerianda musimu buoti. Buliruo sonse kerianda musimu. Nonyigaka pesa akateka kesimu buwe kati. Kati gwechoko ze chakuteka kesimu. Na yesi choko ze. Nagambia musimu mulimu PCB. PCB ye printed circuit board. Mulimu waya zota inza kulaba na masogo. Kubanga bazi printinga kuli bazi zimbida mulimu unda. Kukantua kukulaba muakachi na gala. Katibuluo njigeb e pesa eriteka kesimu. PCB yerimu obuwaya buyitirivu nyo. Obuwaya obu. Bugenda kugateri andalino. Bugate positive ku negative. Chiba chitegeza. Lithium ono. Bugata positive ku negative. Tochikola. Ne waya. Ojia kuono na eri andalife. Nikuate no mulido. PCB ekigatta obuwaya buno babu settinga munga bulina bulina engeri gye bukola munga tebononye lyanda wabula ne bugatta positive ku negative. Kiba kitegeza tutaddewe kubo erigendo tambuza akasanyalaze kamu. Ekikula kya lithium ono alina electrons zisatu bweziti. Bwezibeere satu chiba chitegeza elektron ye mweno emwene erie bweru eyagala kuvaawo eyagala kuvaawo teyagala kubeerawo kubanga tukimanyi nti lithium ebimu ku bintu byalina oba ejimu ku mizeje teyagalira ddala akasanyalaza ako katonda ke yakakoleramu ako kusatu ako tekaagala tekaagala kubanga kajisumbua
tebera stable kali kamu ate wachiri bwandi badde bubiri okubera stable kati we kaba akamu eyagala kave ko kagende kiringa bobera gwenga olina akasundo kutama wangatoka agala akasundo wani agade kasika ko kave ko nenga kakulemeddeko lithium bwali akasanyalaze erina obusanyalaze busatu bwebuti naye akamu kano akasembayo bubiri buli munda kati akasembayo akali ebweru tekaagalira ddala eyagala kaveeko kati bw'oteeka kesimu akasanyalaze kano kekagendo sooka okudduka tutunulidde atomu emu nejjukira atomu zirimu mpitirivu lithium mungi fe bweba kiro ya sukari tunulideko just akasigo kamu akaweke kamu kati buliruonyi gesimu egendeko akasanyalaze kana akamu akali mu lithium kagenda kuduka misinde kanonya kubo erigendo katwala ku side yeno eya negative kiba kitegeeza bwe katandiko tambula kasanyalaze kokake kakoze eki ke kavuddeyo muki mu atom akasanyalaze wekavaayo ne atomu yakeno mwekabadde nayo munange goberera lwaki akasanyalaze wekavaako jukira kali negative kiba kitegeza bobane banja lya mutwalo gumu omuntu nali kujjako oba tochali na banja oba ofuse positive oba tochabanjibwa kiba kitegeeza lithium kastawayo akasanyalaze kano kamune kavaawo afuuka positive kati ekyo ekisigaddewo tetukiyita atom tugamba lithium efuuse ayani kubanga kaakati ewaddeyo kyennasoose n'okunyonyola nti kasita ekintu kiwaayo oba kifuna efuuka ayan kati ebadde atom efuuse ayan akasanyalaze kano kadduse kyewuunyisa ne ayani tegenda kusigala yeno kati ate yo ayani nsiru nyo egenda gobera akasanyalaze kali enonyeje kali kubate ye kagala kati ayani eno eri positively charged tutunulide akasanyalaze kamu mu atomu emu nejukira atomu zirimu nga bilioni na bilioni kati bu electroni bwonna businga budduka kuvaayo ge masanyalaze agatambula yengeri amasanyalaze ge gatambula mu batugambye electroni buli lwevaayo eno egenda kukuyita mu muzindalo gwogere eyite mu screen eyake eyite mu kamera ekole kati gwe esimu yo bambi ekola olw'okuba amasanyalaze gano agavudde eno ku side yerya ndeeno gagiyiseemu ne gambuka awo wekolera kakati aha tugambe kale kayiseemu kigenda tunula luyimba kirwozannye lwogedde lutya kubanga obusanyalaze buno obwambuka obumu ku bo bambi tebutuuka n'eri bukomu omwo kubanga omuzindalo gubwe yambisiza kamera nebukozesa ne screen nebukozesa n'amapesa negabukozesa bwagadde kutoloka bugende busange party eri tebusobodde tuuka kati obutasobodde tuuka yesonga lwaki battery egwako ekyo si kye kikulu fe twagatunulira buno kale obutuuse ku side eno bukola butya kati side eno gye twayise cathode tuvude ku negative tuli ku positive side ekolebwa mu chemical gibaita cobalt cobalt yo ono ye already yaluzinze da yafiridwa da obumu ku busanyalaze bwayo kubanga yega sen oxygen kati cobalt yeno bwe yegatane oxygen nefirwa nefuka positive for charged
na ya atena yo ya gala akasanyala ze kayo kano akamu akabuze bwekega senoxijeni na yo ekagala katieno jetuvude wasindise yo efirwa atene gamba nkagala. Recent akasanyalaze kavudde ku side ya lithium eyagala okufirwa nekajja ku side ya cobalt eyagala okufuna katino wano waliwo obuzibu bwendabye amasanyalaze bwegatambula okuva ku negative ngagajja ku side ya positive ekibeerawo kikino kiba kitegeza side ya positive ate egenda fuka ate negative nyo egenda kubera constantly negatively charged ho side ya positive jukira obusanyalaze buvudde ku negative ne bujeno ku side ya positive kati bwe butu ukeno kitegeza jebuze ate wagenda fuka negatively charged katibu wafuka negatively charged tumanyi nti ebintu ebifanagana ebifanagana byesindika tebyeyagala ebitafanagana byebyesika yensonga lwaki omukyala awasa musajja awe together katibu kibanga ateno je tuvudde wa negative neje tuzze tuitiride yo bonji feba negative bigenda kwesindika kati okutereza kino kiri bwe kiti jukira ku side eri twaleseyo graphite kati graphite singa tufuna engeri je tumutambuza na veno najja ku side eno aba agenda ku balancinga polarity eno chetegeza singa tufuna ekintu kale nga kya mazzi nga kisobola okuleka lithium iron neziita ozoka akasanyalaze nga tekaiseewo kiba kitukolera kati ku side eno akasanyalaze ne kaitawo kokka iron nezisigalayo ekyo kiba kirina okolebwa kakati awo twetaaga engeri y'omunnyo jukira cobalt ku side eri nakugambye yafiriddwayo naye akasanyalaze ke bwekega senoxygen ne kakola kibaita lithium cobalt oxide kitegeza lithium tagenda kusobola kufuna akasanyalaze ke akamulese no side ekitegezaawo batule omuliro guba guwereddeko ddala kubanga bwe electron zibonne eno buvuddeyo ne bujje eno ayani ne zikomawo obusanyalaze bwonna bwambuse mu kujje eno obumu ku bwo esimu ne bukozesa obutuuse eri ne bugaanibwa kati awo ki ekiddako battery ebeera eweddeko omuliro kati omuliro tuguzzaako tutya awo kyekikulu singa tufuna amasannyalaze n'oteeka simu yo ku kyajja bw'oti omuliro kyajja gweteeka mu simu gusinga omuliro oguli ku lyanda kiba kitegeeza kyajja egenda kufosinga electrons ezibadde eno ate ezizzeeyo lwampaka ekole reverse ya kino ekibaddewo electrons bwe zizzaayo eri zigenda kuddayo zonna kati bambi n'ezafiiridde oba ezabadde consumed munda eno lithium yenna agenda kuddamu aregaining kubanga
ne charge eno ekuba electrons ekuba amasanyalaze kati amasanyalaze gano gagenda ku replacinga electrons ezabuze okuva side yeri edemu ezikube zezeewo buto kati bwezeza obuto kiba kitegeza bulika electron akavudde mu lithium oba simu yakakweseza nekakuba fani nekakuba vibration nekogeza muzindalo charge egenda kuzaako ke electron kali akamu akabuze esimu edemu ekolechi ejule kati process bwetyo bweri kati lwaki eryandalifa ene nsobi buli omu abadde agikola esimu ezimu baziteeka mu sensa nti battery bwejjula lekera ocharginga ezimu naye bw'oba ne mapesa yo bw'oba ne simu nga ya China mwana tu teri mu sensa eyo kitegeeza abacharginga esimu n'ogireka ku charge ekiro eryandalyo ogenda kuliona kubanga ligenda kufuna kibaita overcharge charge eno bwena kuba omuliro nga gujja ku force yagwe nene erianda lijja kuita ku capacity yalo jeririna otereka electrons ziyiteko ziberenga tetsi asobola kubera accommodated ekiddirira wagenda kuba reaction egenda okuzimbya erianda gas abere formed linza nokubaluka kyatuukawo waliwo esimu za Samsung ze yakola nga teziri mu ka sensor zabaluka mpitirivu nebaziwera kwekuzizayo nebazi fulumya buto nga basizamu ka sensa so byolina okwewala ekisookera ddala tokyaginga simu ekiro n'ogirekako nga weebasa kyaginga misana ekyokubiri esimu bw'oba ogikyaginga togikozesa kyentegeeza gireke esooke ekyaginge eryanda lya lithium battery likola bulungi nnyo ku percentage eri wakati wa percentage jeno njagala ojinotinge bulungi kubanga yensonga lwaki amanda gamwe mugonona si kirungi kucharginga simu yo 100% kyentegeeza bwetuka ku 100% nojirekako kya bulabe so weyigirize omuze gwo kucharginga simu yo paka wakiri ku 95 bwetuka ojijeko lwaki battery yo tochyamanyi capacity yayo kati bweyimiridde eizo banga techyasobola kwa accommodating up to 100% nga bwetuka ku 95 erwawo paka lwegenda lweyeyitako negenda ku 100% so okubera safe charging esimu yo paka ku 95 wabula ate tokiriza kozesa simu yo paka ku 15% bwetuka ku 15 gicharging paka ku 95 over 98 n'ekikumi osobola ogitusaayo as long as you can monitor it neteyitako kubanga kyenkubulidde ekiri muno chemistry science bw'omumesinga mulimu ka liquid ke bayita electrolyte bw'ogijjuze nnyo electron zizino ezitasobodde kugenda mu lithium ezitalina mugaso zigenda kwegatta mu electrolyte ate ziri yakitinge ne lithium zigenda kola mwawo bondi endala ngeno egenda ate kuonoona capacity y'eryanda lyo zao ngojjako kati waliwo byosobola okukola aha esimu za kati waliwo abaida smartphone nga baba gamba nti bw'ogiteeka mu auto brightness tegenda kunywa nnyo muliro auto brightness nti yekendeza yokka bwe sensinga nga yekendeza yokka ekyo baakulimba scientifically a sensor consumes more power compared to a motor sensa yeriwa ke kantu akasensinga obungi bw'ekitangaala tukaita ambient sensor ke kasensinga obungi bw'ekitanga kato mayi tuongeze sensa eberako paka last so chewandikoze chechino esimu yo setting a brightness ku at least 40 to 50% it will consume it will conserve the battery
Esimu bwoba ojikozesa tojikozesa nga eri mu kyaja kubanga bwobanga gwoteeka kati gwe tebereza tukugambye bwoba ojikozesa omuliro guba gutambula to the other side bwoba ochajinga gukoma weno kati tebereza ojikozesa bwojichajinga movement yeyo electrons zigenda kwetomera at the end of it oberenge simu yo battery yo ojono onye let the current flow in one direction either charginga oba kozesa consuminga tokola byombi don't discharge as you charge you confuse the battery battery yo ojono onye kubanga ekolebwa mu lithium battery technology yo tumuita electrochemical chemical potential ability for lithium to lose electron. Battery boba ojiguze nga mpya muduka tomanyi banga chiri ebadde ewumudde soko jitekeko charge it fully to the maximum before you unplug it bojiteka kontikat ojichajinga jireke julire dala kubanga singoba wakajigula no chajinga ko kitundu no jijjako kisoboka okubanga awekomye yegenda okubera maximum capacity yayo ngategeda kweyongerako kubanga tomanyi banga liye mazemu duka so battery mpya jichajinge ejulire dala ku 100% bagamba 6 hours six tofu chisinzira ku kikati ya charger some chargers are faster while others are more slower we walokumira erianda lyo mu bifo ebyokya oba ebinyogo gennyo toleka simu mu motoka tojani kama musana esimu yo singeba egudde mu mazi jamu erianda necho kubiri togatta terminal ya positive ku ya negative tokomba kulianda kubabu okombako obera okoze direct link ku positive ne negative terminal you are consuming the battery ate obera olionona kirisa ntumutino fora singa baronda sebagara eno nabateke yaka katuru bwama abeli ni baronda Bobby Wine oyo mronze waki mbumuyimbi muyimbi bino siya ya kuyimba yo legend wetu olorera na bena nzenganze kasire gwanga nzembiraba awai kuna wit government yemu eri machi njaga abuza mucho ye fama lukunganya oro tsani kyo mubede nalo kusetulira naye no rwerawo no kula no sukka jo suse no tandiko kumera majindu ngage nkoko luno beru vuvoma oluvuvoma oluwedde mu wiki yonna neki yamani wabantu sani kyo mubede de wano South Africa ntegeza bana Uganda mwenna sendiko mopeda komawo enakuzo mwezi nga munana omwezi ogwo kubiriguna nyinda kubera ne powerful service South Africa ntegeza bana Uganda mwenna ntindi bulungi era nkomawo enakuzo mwezi nga munana omwezi ogwo kubiriguna nyinda kubera ne powerful service in Uganda Bujja kwa nakulu akutano ejja kuba night prayer buli muntu yena leta abalwadde leta twaingide da oruvuvumo kitalo nyo cha pastor Iga yazemu nafa omulundi katoba guno gwa kumeka yasoka kufanga ali South Africa na komawo na yebuli lwafa abako ne kitu ekyenja ulo kyategeka kati kuno tetumanyi obaka kikabala nga lwali lwa kumeka amawere kwe kutambula nti pasa igasi sewa sisewo nagambye abantu nga tonnabika pasta iga olina kusoka kwetegereza ntana we bamuzise ono bamala kumuzika n'olyo kwa kasanti afudo tamala gafeo byakiyaye mukwano gwange omu ye faida na gamanzi ya namanya
oba tafa ya manyi neze maze okumubika ate sigenda chichusam emikutu jonna jya mubika buli mukutu gwa mubikando za wanofefe koba abatamu bika ngo musajja jali mulamu kolori bweye bikanti afiride mu ntebe yagenda okomawo atunda muti kolori bweye bika omulala yagenda okudda atunda katambala yagenza okujira atunda katunda kati kuluno simanye oba kiki kyagenda okuzzaako naye nga kyonna kye kiri Nechiyamani wabantu, sendi kyo mbede. Tuchi alimu manyi gaba pasta, ne pasta sempa, na vayo na sumule sala, edabu wato na atuwa nenteka teka, ya, yo kulongo sajuli mutesa sida, bagenda kumuko lako sajale, obori yao, afukire dala musajja. Nya tusabira umuano ono, mulinya la Yesu Kristo munazale, tusabira juli, juli tukusabira. Juli Mutesa sila tukusabira omuzimo gwaku yingira ne gukutwale Canada ne kugama nti oli musajja totandika okuwasa omukazi omulala newe gubera nti gwakugama nti ojja kufuna visa nebe kuba kugama nti no gukwamba denge kitambo mulinya lya Yesu mu Nazareti omuzimo ogwo tugosazamu mu Yesu mu Nazareti tuli banaku wavunyo nasembo okulaba mwanyi nazoyo Juli Mutesa sila yaja natuimbira e Makerere ku University mu St. Francis bambi mwala ayimba mwala ayimba ate mwala mulungi ate mfumbo kati fena tumwagaliza birungi abazadde be bafani be abasumba tumwagaliza birungi era twatandika okulya ndi waliwo obuzibuzi mu bufumbo bwabwe etubasabira mukama abayambe ne kati kyagenze kitukuba dabo mwanyo akwa short left right kagenze okulaba ate mwami Mutesa sira mwami we awasa ate wagenze okulira ate omuwala wuno ate simanya yafumbirwa mukazi munne yawasa yaabo musajja bino biruma emitima gyaffe bagadi wane waffe mu baddugavu mufumbo eri omusajja eri mu nsi z'abazungu afumbirwa mukazi munne bama kati ngabo okenda kulumbe n'okaaba kati wano tetulabye muntu afudde mu physically ni waliwe chifudde mu mitima gyaffe ekifudde kye kitiibwa ekitiibwa kya Katonda kiyamua manyo mwana ono mukama kati oyo mwana gwolaba nze kamba buli ekigenda okugwera kigenda okugwera bwaba mbutuufu ayingidde mu kino agenda bamusaleka amabeere mukama ge yamua okuyonsa abaana be n'okusanyusa omwami we agenda bamusale munnabaana n'abaana mukama gye yamuwa okusobola okuzaala aba agenda kwejjako ekitiibwa ky'obukyala obulungi bwoe beauty skin kiki agezeeko okwefuula ki ekintu kyatali kati ebintu ebyo ffe tubiraba nebituluma era bwe mba ntunula waliwo abamu abagamba mbo bakuba yagenda mu nsi z'abazungu eyo mbu bwogenda mu bazungu bwoba oyagala bakuwa empapula bogamba nti no olimuzibaga nti olimu omukuffe katukuwa obuyambi tukwe n'obutuuze obeera omuki kuffe mu bwangu bamuyita Juli Mutesa sira munnange era twale tulyawo senga w'abaana senga ono oba erinnya bamuyitaani naye naavaayo n'abuulira omanye ensonga za Juli zino olina okuzigendako mpola kubanga kinajjukira nti bbaawe Steven Mutesa sira gye buvuddeko yavaayo n'annyonnyola ensonga zino n'agamba abantu ensonga lwayaize amazima mujja gategeera mpola amazima mujja gategeera yalina interview gye yali akola ne TVM gye buvuddeko n'agamba nedda mulindeeko okusalawo nze ekibi amazima mujja gategeera tugambe nti ge gano ge yali ategeeza Yes. How have you managed to move on? By prayer, encouraging the children, and staying as a father and a minister of the gospel. You follow what the Bible says. Yes. Recently, when they won, there was quite a lot that happened on social media platform, and people were trying to, you know, attack her
call her everything, every sort of the things. How did you take this? Well, I'm not very good at following such things for sure, because you can be misled, they can misinterpret you, but you allow people to do whatever they want and speak whatever they want, but eventually time is a revealer, the truth comes out after some time. Kakati, finally the truth came out. Awutubuliza senga wabana. Senga womuchalo no. Senga. Rakele de Muchikanga, wanga sunawa na kuteleza nsusu, na sunawa kuyombela NRM na People Power na basajia mivule. Oluna kurele rakele, juli mtesa sila, yelo guandese. Abantu bekaza, apengo jeka abantu okubanga bekaza, abana Uganda oba chie chisiruwaza wa nage, inze simanyi na chisiruwaza wa na Uganda, mu Uganda ya lero. Abana tusiriwa, netudane mukati, neba tusikasika. Never seek a seeker and governor will still go to eat it. There is my friend who sent me a message on WhatsApp. Nanga Basara, let me tell you something. Because you tell me something. Nanga Basara can't pull the avance of a year. Wedu, Okfuna of Tuzo and Nugget into Chizibunyo. Katsara can't pull the avance of a singer bambi. Bagenda Smananga, Nevacolachi, Babagata, Nanga, Nga Svadi of Siaga. Nevagan, Nevagata, Nabaga, Okfuno, Tuzem, Nayanga, Sebadi of Siaga, just Kale, Orina Vera no moon to the White Tower Banga, the Baukana, Nagambasi, Daksova, again, and Anga, Nga Kozechim, Nga Mazokfuno, Tuzo. I had the statements and I kept quiet. I heard and then I was like, "Ani abatu mebweru." Obutuze bwagala ebweru mudduka okufuna obutuze mu nsize ebweru mwenda mukola ebyekisiru mbusimanyaga mwagala kufuna obutuze mbusimanyaga njagala kufuna obutuze Canada njagala kufuna obutuze America njagala kufuna obutuze gwa ani abatu mebweru. Ekisinga okwewunyisa bambi bino byonna we byaliwo social media nebyogera ama radio ama TV. Echasinga okunkwasa ennaku yensonga lwaki nze sinza kuteekayo kigambo kyange ku bintu bino. Omukyalo ono alina abaana, kyokka bambi abaana be balungi bazibu, abaana bayimbi, abaana bakimanyi nti batya Katonda. Abaana oba n'omukandideeti agenda gamba kibayizi bannengazeyo ku ssomero kye yakola kyagenda ku Facebook n'ateekako ti bannange nze Esita ne Ezekeri kw'ebyo ebigenda maaso ku social media. Tusazewo kujesonyiwa na yetulumidwa nyo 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 nyo. Babadde bakawangula n'empaka ze buvuddeko oba ozijjukira bulungi nnyo. Abaana bano bakozeka video ku social media akasembeddeyo ddala. Bannaye kankwasiza ennaku ye ng'aline muto we Ezekiel ne Esther. Bayimbi akayimba akankwasiza ennaku ne ngamba bannange ensi eno sitaani aline fujjo. Kalenzi kafana na mama wako banange. Bwe nakebedde ku Facebook ya mama wabwe kye nasanze ya temu nange. Aha. Amanya bampita Julie, nina abaana basatu. S
Ezekiel, Elizabeth, Nerereno, Tusisinkaneo, Marines. Luno beru fufoma, olu fufoma, olu wende muwiki yona, neti yamani wabantu. Sendi kyomo pede. Ebyono, bwebi tiyo bwebidi, ebya juri mutesa asida, biku ase naku. Nze sinache mwogede kone echi muba nange ndoza mumpuri dengambi echi. Sinache njogede, shida sinache manyi, nange mbi uri dabu uri zerambi dababu dabi. Juli sinafuna kunamba ye kuogera kona ye, e namba jena ya vako dane kwa WhatsApp. Habika ya bloki nze buli chitu wa muna Uganda. Sikiga, tunafuna chitufu. Chibinyo. Inga, wikeno. Hii, tujukida tia gase yalie mitiano, bomu jukida burunji. Yalie mitiana, bwibaku babataka. Neba nabi abufuza abamu. Nga chigambi wanti bali bakoze olukungana. Olutali mateka. Oba polisi ya ite bitegedeko. Nzebyo sabi tegeda. Gwate munangi. Atali we mitiana. Na ye chansa nyusa. Ntimwa mienanga. Kuruwa polisi. Naba kuruwa bala. Betonda kuruwe chechari chibadewo. Abatabi manyabi ebino. We noticed that the event was bigger. Twala banti munange omukolo gwali gwamanyi nyo era gwali gwachitibwa nyo. With the several politicians. Era kwaliko ne banabya bufuzi. Nkuyanja. These ones had a fleet of over 50 bodabodas. Chokanga banabya bufuzi bano baorekedwa ko boda bikumi na bikumi nga amakumi atano. Riders and several youth. Nabavubuka banji nyo abafuga boda nga omanya bavubuka. Some were even hiding in the nearby plantations. Echatrumanga nabala bekwese mu bitoke. Mwekwese mu bitoke abavubuka. Nino za mu bitoke wabera social distance kuba ono boye kwata ku bogoya, oline ye kwata ku gonja, obo oline ye kwata ku So they anticipated the leather gathering. It was not intentional, and that's how we come to. So to aba police bafe, abantu bafe, tubaite basajja. Officers bafe. Bamanyanto lukungana uno. Lunene. Genda bamu abantu banji lwakitibwa nnyo. Apologize to all those who were directly impacted. Yeso ngalwaki femuna nga police tuzo kwetondera abo. Nange abafuna kutia gas mubutanwa abafuna direct by the tear gas, that is the Catholic Church muri abakuru abepisikopi the retired Bishop Kagwa, the members of the Mbogo clan omwepisikopi we Masake ya Umura na abataka abe Mbogo banaye fenga police twetonda nga mwalaba ne tear gas. Era polisi yetonda munange. Era polisi. Polisi byamara kwetonda munange. Enkera. Mwami enanga. Erabikako ku mukutu gwa TV okukatiriza ensonga. Kwetonda stiru. No, it's not anything like that. You see, whatever you're policing. Tachiri bwe kityo omanyi buli lwobera mu polisi ngero tambuze emirimu gya polisi a demonstration anadanga waliwo ba akatabangu koba okwekalakasa kwonna violent. These are fast moving scenarios kati bino ebintu bira bitambula ku speed ya waguru nnyo kakati. And whatever you have fast moving scenarios katika sobera wembera nga yakasamba tuko ya duka was you know chiri bwe tutabitegeleka bulunyi nnyo. Judgment okolo kusala wo ebisera ebisinga times can be poor oyinza okolo kusala wo kuchamu ngo obo kububu kusaze wo papa because you are in the heat of a violent situation kubanga oli mu mbere ya katyabaga ono ye mukuru Fred Enanga ayogera police bananga nnyonyona mu mutegere bulungi. And I know there are people just because we came up with these apologies. Eranga nze chimanyi olwokuba nti twavayo ne twetonda wali abantu abamu
They now Mulokuba tuwafayo netuwe tonda bo I presume that we are admitting responsibility Kati boba looza tukiriza tuwakola ansobi Boba looza mulokuba tuwe tonda Boba looza tuwakola ansobi 100% But apologies are unnecessary and Okwe tonda ukukubira u kwe tagisa In a number of policing situations worldwide Ina ne munsi yonna polisi zetu ndebisere bisinga ukwetonda kiri nomo si kin police has always come out so police ebisere bisinga evayo ne stand apologies tonda because it's a form of accountability hey kubanga buli polisi lwevayo ne yetonda kati hebe chikoze okuka kasanti kale kurwe mbalirida oba oku ethical policing that where you feel there are certain mistakes kuwakirizanti waliwo oba ensobi hey wakirizanti waliwo ensobi chirunji we arising out of individual action nga ezerwa kuba waliwo omuntu omukumwe simwe na omukumwe oba waliwo ensobi yakolebwa oba ekigwa kitalaze wetonda human error you come out and apologize and then see how to correct yeah kati wetonda olabe ngeri jogero tereza mwembe ekyo nakyo nekivaawo those mistakes if you look at the situation yes ngoba wetegereza bulungi ekyali eri There were two scenarios. Kati waliyo ebintu bibiri. Yakabyo nabo tunulira bulungi waliyo ebintu bibiri. Our officers made good judgment. Kati aba police baffe nze nganze mwamye nanga ndabi yadalanga bakola okusalawo okusinga okuba okulungi. Okyulira kubanga waliwo ebintu bibiri. When they came and found that there was an activity that was not regulated. Kati bwe bajja abasirikale baffe ne balabanga waliwo ekyali kigenda maaso nga tekirina akikubiriza bulungi nnyo mu side y'amateeka. Regulate kweku lulimi lwa polisi to regulate kukomako That is at where the Thanksgiving ceremony was taking place. Kati kumukolo ogwo kwebaza ogwo omukolo gwaliwo na yete tewaliwo kalabalaba wagwo kusaidi ya feya mateka inza kugira bintu And what did they do? Kati boba akola chi? They engaged the retired Bishop Emeritus John Baptist Tagwa. Hey, abasirikale baffe bagende wa bishop oli omwepisikopi ne baba kengeri gye bamu and even authorized them to continue hey gye bamugamba bishop kale mugende maso abasirikale bebogere bagamba bishop kale mugende mu maso tubakiriza fenga police So kino ba abanayogera kye mulino tegeera tebiringa bwe mwabyogera tubawe ekituufu mwami enanga nnyonnyola mpozi mwami enanga yaliyo tayaliyo kati yabitegeera okay tugere maso with the thanksgiving prayers but what they it had about 90 people omukolo guno gwali ka bantu nga kyenda wo kyenga kyenda kuche awo kyenda so they gave them a go ahead so twabakiriza babagamba mugene maso n'omukolo gwamwe remember that na yejukira nti this was kino kyaliwo nga a ceremony omukolo guno gwaliwo guno naye tegu that tegu bypassed the procedures kale gwali tegugobedde bulungi mateeka ga kale ma oba ebiragiro ebiragirwa oba emitendere egya that prevailing these days ejiriwo ennaku zino nga bomanyi tuli mu in the fight against COVID-19 tuli mu corona so olukungaana oba emikolo gino gyali tegi but they left the venue and came out now to kati kale eyo twavaayo eyo nekwa kale mugene maaso twabakkiriza kale tufuluma ebweru saidi eno to prohibit
additional numbers. So abasirikale baffe bajje ebweru okugezaako kugira abantu okweyongerayo mubali kuba kituleseyo abantu kyenda kati ekyafulumya b'ofisa baffe ebweru kukakasa nti because what was evident was that this was an event kubanga feche twali tulabyeko nga kiraga nti guno gwali mukolo out of our intelligence and what was on ground okusiranga tu nga bakagezi munnyo baffe n'abakujjukujju n'ekyo ekyaliwo kukyeba tugamba n'ekyo ekyaliwo mu kaseera k'emityana that had the potential of turning into a very very large gathering luno guno mukolo gwali gugenda kugejjera ddala kubanga bagusanga gwa kitiibwa naye gwali gwenda ate kuyita mu kitiibwa gugejjere ddala gwalina obusobozi okukola ki okugejja gweyongere abantu bajje n'abeebule n'ebwe yabona bakole ki beesombe mwami enanga annyonnyola so what they tried was to restrict on the numbers so bo kye bakola abasirikale baffe kwe kugezaako okutangira abantu okulaba nga beeyongera okujja ku mukolo guno so that those who were at the Thanksgiving ceremony could proceed with the event okakasa nti abo abaaliyo bo bagende maaso n'omuki n'omukolo like they had agreed nga bwe twali nga bwe baali bakkiriziganyiza n'abasirikale baffe now from this other second venue kati venue eneyo kubiri kati wano yukira twabagambe kutane kati bitu byali bibiri kati ewo kubiri wano of course we had twali namu kale ngabo manyi confrontations with kutawanyizibwa batuweleze ebisongovu ngabo manyi some of the supporters mwalimu abawagizi who wanted to force their way to the venues abali bagalo kukozesa kye omukono gwechumo ba amanyi fujjo kuyingira empako kuyingira wo since they had been invited kubanga bali bayitiddwa eranga ne kadi bazirina bali bayitiddwa kati ategwa omusirikale obagana ngani ngabana ba mulujja so ne bagamba fetuli nokola kyogenda kifuba but we are trying to manage the number of participants nenga fe omulimu ogwa fe omukuru twali tugezaako nga tufubira ddala tukakase tulabe nti abantu tebeeyongerako bungi so even at this second venue they did follow procedures olaba nene ewookubiri eno nayo tebagobera biragiro bya corona tebabigoberera amazima bwe twogera ku biragiro bye twitter SOPs standard practicing procedures oba standard operating procedures nebo nga tebabigoberedde kyetegeeza masiki okunaaba engalo n'okwewa ebbanga baali tebabigoberedde you can see that era osobola okulaba bulungi they engaged the crowd and told them you see nti abantu bonna baali bangi ne tubagamba bannaayo this is a Thanksgiving ceremony guno mukolo gwa kwebaza and we are trying to regulate on the numbers era tugezaako kakasa nti enamba ekola ki we can't allow for a large gathering without safeguards and things like that kubanga tetuyinza kukkirizaamu bantu bangi kubanga kiba kimenya etteeka n'ekirala nga tekijja kukola buki bulungi mwami enanga bwatyo bwannyonnyodde kati kyesimanyi oba mukitegedde bulungi mukitegedde endowooza luno lwe luvuvuma oluvuvuma olubadde mu wiiki yonna n'ekiyamani w'abantu sendika omupede tokwata ku radio yo nze Prince Tocha mpuliriza Success AFM 19.9 entikko y'enkulaakulana ne San Nicolas Omubede tovako berako nze Kakalamu de Ansa ndi ku luvuvumo ne San Nick Omubede ndowooza tuli ffenna kati awo we are now together the same page tutegedde ebyali emityana naye okusinziira ku kavidiyo ate nze kenalabye kavidiyo akatekebwa ku mitimbagano
ebintu bina amazima gali nti bibuzaabuza bepo biyinza n'okulumya omutwe abadde ategeerweza n'ofuuka eyaddala zonto bw'olaba ekyali eri n'ebyogerwa n'ebigenda maaso The Sabazonto Wabizonto, Buriwa Mukaga, Sawasatu, Paga Kejenge, Tobachikumi Munyaka Tonyeze Mwenda, Success FM, Mu program ya Urban Mix, Nessa Nicholas Omubede, Onu Mubede Yenyini. Katino wetu avawo, echadirida chali chagenda bulangi. Echo oruo kubanti, kumukolo gwe miti anachagula nyali asubirwa okubeera yo, nale mesebwa. Yes tulabulungi nyo nagenda ebulange mbu alope polisi ewakati kiro era emikolo jagenda bulungi bwe giba jagenda bulungi kubanga nze naliwo bulungi nyo nga ne mukajja kiti kange era ndoza mwanda ba nali neetala nyo anti wali ebulange nange mbeera samulamba so bino kyagulanyi byayogera ebulange nga bwe byali olw'ekiti bwenyo katikiro waffe Charles Peter Mayiga tweyanze okutukyaza emboga nze musajja wa Kabaka eyayatikira ennyo ng'omubanda wa Kabaka Kyagulanyi Sentamu Robert abandi bwe bamanyi nga Bobi Wine sebongera ndi muzukulu wa Kayira emuguru mutabani wa JW Sentamu ewasinda muzukulu wa Yosefu Walakira yebase Bubore muzukulu wa Steli Sentamu yebase Kannabulemu muzukulu wa Kitya Bunyoro era ngo Kitya Bunyoro yali Mugabe muzukulu wa Kayira Kamala Byonna muzukulu wa Nabembeze mukadde wange mperekeddwako omumyuka wange mu kitundu kya Buganda era nga ewe ekitiibwa Matayas Mpuuga era nga mperekeddwako owe ekitiibwa munnamateeka waffe Nakinku Medard Sseggona ngera sebo mperekeddwako ssaabawandiisi waffe omukulu David Lewis oyo ng'avamu ankole era nga mperekeddwako Hajjat Aisha Kabanda nga ye mumyuka wa ssaabawandiisi era mu mbeera yimu nga mperekeddwako akulira ekiwayi ky'abakyala mu kibiina kya NUP Flavia Nabakabe Kabule era nga ssebo tulina omwogezi waffe omukulu Joel Ssenyonyi era nga tuzze n'omu ku bakulembeze baffe Honorable Nabira Nagai Ssempala nga naye yeegwanyiza kukulembera kibuga kino mukadde wange nzikiriza era nkwanjulire musajjawo era muto wange bwe tulinnya mu kimu Francis Zaake Kawonawo mu mbeera yemu twaze ne musaayi muto era nga yeegwanyiza okulembera Kampala mbakyala mukyala Shamim Malende mpoze mukadde wange ku ludda luno era nyina basajja bo ssaabakonzi waffe mukulu Nyanzi Trade Center mu omukulu Kazibwe Bashir Mbazira omukulu Mwada Nkunyingi okuva Kyaddondo omukulu Ibrahim Ssegirinnya gwebaka zaako erya Mr. Updates omukulu Aloysius Mukasa era ngava mu kitundu kino kyennyini nze ne mwannyinaze Joyce baagala ntwatwa nzize mukadde wange n'omuyambi wange w'oku lusegere Sheriff Najja Ssenyonjo twaze ne muganda waffe era nga ya wanika ensawo y'ekibiina kya NUP gwe bayita Benjamin Katana kuva e Bugisu era mukadde wange nzikiriza okuva e Busoga tuli basanyufu ow'ekitiibwa okufuna omukisa okujja okukiika embuga newankubadde okujja tekubadde kwangu onootusaasira twakulaga essaawa 8
na ye katono kilemirwe okutuka tuze okulopera ezimu kusonga zemanyi ntezimbazi kulopede jo kubanga nze kenyini msajao nze naviri deko oboli yao okutio obola ekitibwa kyowa kabaka ekitibwa kyabataka n'ekitibwa kyabanadini bubakubi amasasi n'omuka okubalagala ku kigwa kyaffe ekyajja jange Kayira emuguru batwabadde tugenze omwebaza n'okumuyozayoza okulembera olukiiko lw'abataka okumala emyaka 72 kyannaku nti tetwasobodde kutuuka olw'embeera eyabaddewo mukadde wange manyi bulungi nti abapoliisi n'abamagye olunaku lwa leero babadde wano nga bazze okwetonda olw'effujjo n'okutyobola ennono yaffe bye baakoze nzikiriza kulopera ow'ekitiibwa nti kyannaku nnyo nga tewannayita lunaku lulamba nga beetonze olwa bye baakoze abantu bo era bazzeemu ne babikola abantu bo kati awoze we ŋŋenda okukoma munnange yaloopa bingi nnyo bonaaba obyagadde genda ku Facebook ya Saniki omubedde olabye ensonga zonna ze yaloopa muziyaloopa mwalimu emu eyanyumira yadde nga sijja kujyogera wano naye nga yaloopa ensonga ezo zonna zonna hati munna okkirizibwa okuloopa embuga nali mutonga onkwatako ne sikuloopa era ne Katikkiro n'awuliriza naye naye era naliwo era sebo naliwo nze nali mu maaso awo kubaze munnamawulire yasookerawo ddala asooka ne ŋŋamba oba nkedde ennyo kubanga ndaba teri kijja ne tugamba nti abalonzi balonda abo abanaanwanirira ensonga za Buganda ssemasonga ettaano twagala bannabyabufuzi abalonzi bababuuze we bayimiridde ku ssemasonga ettaano twagala abeesimbyewo boogere mu lwatu engeri gye banaalwanirira ssemasonga ettaano kati abo abalonzi bajja kulondako omuntu awa kabaka ekitiibwa bajja kutegeera omuntu assa mu nnono n'obuwangwa ekitiibwa mbawadde akatiba mbawadde akatiba kemuba mukozesa nga mulonda abantu kubanga kabaka talina baana na byana mwenna muli baana be kye muba mulabanga mwenna mbaaniriza wano era ategedde mukama ategedde ensonga akubire mukama simanyi oba baategera kyeyagamba kubanga nange paka kati nkyanoonyereza Katikkiro kyeyayogera nange saakitegera kyetaaga obwongo bungi nnyo nnyo okugyako nga obuuzizza mukulu Akibaga Kato akuba naye gye buvuddeko yafunamu obuzibu bambi awo mukumukwano gwange oyo Akibaga Kato Akibaga ebintu bino birambike bulungi saagala nkuwate speedi tebansuubiza nkonte kuva mu people power kuddamu NRM no si bwe kyali nze nava mu people power nga nsazeewo nga nze ng'omuntu nga nkoye katemba ne ngamba kati kangende mu reality ne nkyalira President Museveni era n'ekyokulala ky'oba okiryalinga kuno sikulaga butali bumativu oba sikwekalakaasa oba sikukolaki just nze njagadde kugamba tutambulire mu bwerufu kuba nange nkoye abantu okubeera nga bankubira essimu mwana atuwe ekikopo ky'amata mwana kati nawe obadde ng'ommanja ekyana kye nakusuubiza ko nze ne ngamba abantu kamba bulira amazi ndiye kituufu President w'eggwanga talimba era tasuubiza mpewo bwagamba nti nkuwadde ne bwagamba nti nkuwadde district ya Kampala yonna gwe nkya ku makya kero gibanje bayiyo President n'angamba mwana gw'onsanyudde oyina ebirowoozo ebirungi njagala otandika okulunda era nkuwaddeyo obute butaano konzi ni President neyanziza taata n'ensanyuka nnyonnyonnyo yabiŋŋambira kisozi ku faamu eyiye era bulijjo ninda ente zange ensuubira gye ziri zikyalya zimale kuzaala naye mu connecting ennyo n'entandika okufuna olugambo gambo mbu ente ezo omukulu alina gwe yaziwa azikuleetere era omukulu yamanya ente gye ziri n'okuzaala zaazaala n'amatoonywa konze neŋŋamba kale omukulembeze kamutegeezeko nti ekituufu sizifunanga ente Museveni abako President abako gwazitikka gwazitise najja nazo ne bwe zituukawo kwokero house abamanyiwo obulungi awo enakasera awo oba zaalina magiki oba zaali zezina ezimu ezaali ez'abakiwezi zaabulawo obubuzi bwe pyu ensi ejjudde abantu abatali beerufu mu NRM bajjudde mu FDC bali eyo mu Buganda mu basiraamu katuli kyegamba buli wamu kyengezako okulaga abantu abatali beerufu we bali omusajja Akibaga Kato tebaamuwa nteezi Akibaga Kato yo nogolaba myaka nga ebiri yebiri mwaka gumu emabega yali omu ku bavumi abaali bavuma gavumenti yaffe ya NRM ne basajja Mivule ne Fulufiga
Bane kusasida onabo nabo babucha man na yeto laba munange nseno kuchuka katibada saidi yedi endo zeramu kurubalamu yabatwala nengamba mwami balamu nze mkoze ntio kuntwala nange tandike vuma president nange uli okojo ntwale ruachi president takuita nga tumaze kumuvuma kugamba tebitegerekeka kati no pastor male na ye aloza bwanatandika okwogera obubi ku president banamuita na ye bamwe ente bamwe no gumoto ko gunene ne kamera ngeya basajja michi mi. President Museveni sisobola muita patriot aha kwale bigambo byazayogera nabyo bize bijuka luli yatugamba atulwanirira later nali ndaba alujazira nga bambuza ne tola bandi olude olagandi aa as far as I'm concerned nkolerera nze na family yake finadete binkwatako minister nabbanja yatugambye ku covid timwefe ko temusubirira mu government buli mukati self quarantine and you are the minister ogambo otya bannansi be mutwala ti government kyalina kyeyinza bakolera mwefe ko tuba tulina government eteeka okubeera failed lwaki government ebeera failed mu tear gas lwaki government ebeera failed mu kukwata bantu lwaki government ebeera failed nga enanga agamba tugenda bakwata enkya nenga ekyamazima kiri nti abasirikale nabo batekateka kufuna fees engeri y'okuzifuna mukube misala teri mama ingia pole nabo baagala sente kati bo baayiza ne bagandi ati ate president ati mumanchi tugenda kola ndi kati mwete mufayo kati mukwata abantu mubajemuze mubajamu bokwata boda boda mitwalo 10 bokwata moto ka senti bwizi ekibagenda kola nabo bafune fees tatusubirenti si ensonga lwaki nabero diyu bali batandiso kuba abantu subirenti siwe kyali oyo no pastor male kati ate yo mukyala Catherine kusasira bono bonabo nabenjogera ko ba NRM bana beka kusasira yagamba omukuru bala musaba vuru owentinda wano mbutabanga ko wa NRM nakamu ntichira bika bala mwataba wa NUP bala mwa FDC bwataba wa FDC bala myandibanga yeyasikira Milton Obote mama nagama nti okumanya omusajja ono uzibu tina nabuli amweli nanyi ayinza n'okumuwa obutwa hata bwe kibanga bwe kito bwe kiri nze mbadde ngambo ba temudda mu kusembereza bala mu president waffe mwami Museveni to Catherine kusasira bala musimu simu wagizi wa NRM simu wagizi wa NRM mchamanyi nzijukiranga yali muwagizi wa FDC era yakwata yomu kumanto bakubanga kiboko nzijukiranga achavuga chimotoka checha chipajero bitama omanyi sichogedde nti chimotoka nti kuvola wabulangeje chiri chinene nga abantu abakuba abantu kiboko abantu abayisanga abantu obubi so bolabanga bala mwavudeyo nabanga akola ibintu byo buzanyo bwagenda azanyanga akola abikola kulwanyisa tukanyinze nyizo gama nti yomu kubalwanyisa government ya era chinkwata ko kubanga promoter beba mu kuba promoter aba ateka muyimbi amazima gajja kuvayo nze chenandi musabe mukono bana mu abere mukaka mwalete akome kubyama byabantu abantu twewola sisi bina twaliwo omuntu ayinza kuba Catherine kusasira kubanga omuseta uso mukulembeze wogwanga byenkola bimanyi era nze byenkola full figure sibyakola full figure mobilizer oshagera noza musingo okula byemirimu gyo gyasinga okola ate ye aina byasobola nze byasobola ate nange nyira byensobola yibi atakula shi sinza gama full figure ayinza okunwanyisa nebo abanwanyisa mbachikwasa Katonda kubanga nze sitina kintu kyempangudde mu ntalo kubeera nga nwana n'abantu ebintu ebisinga mbifunyirwa ddembe era ndooza gwe mudugwa ngaomusoso okulaba nga nvaayo kuba nti nsobola okwogera ekigambo ekinuma ku mutima naye mpulira nga ndi relieved mpewedde ku mutima aye bwabanga ye akyalina ebyamba byange byayinza okufulumya afulumye naye ate nze sinza kuddamu kumwogerako naye nebyange sijja bifulumya kubanga nze ndi muntu mukulu ate sinze nzeka abantu bangi nyewe abalina entalo naye nemanyi Katonda alina engeri gy'asasula yasalawo n'agamba nti bagenda bawe ente bweziti era ente zaali 33 nebafuna 25 ente zaali 25 buli mwana ziyafuna era yabatoolako nabo banyini bayinza okubayo nga bibyogerera kubanga ebiseera nze nali ngenze kusabira mayiku baali bamugoba mu nyumba musajja wattu n'agamba nti ajja kusalawo atuyambe ng'abantu
era akweke ekintu wano bwaseka kulaga kirala ahena atege ngategeza kirala okitegeera kibi nnyo era nze newunyiza okuba nti balamu munyoro kubanga abanyoro tubatera kweyisa bwe bati nange yoro entegedde nti mukulu balamu munyoro kaino oyogedde ku kyentalo maama Catherine kusaasira ne wisdom kaye naye si musanyufu n'omulundi n'ogumu n'ogumu eri omukulu saababbulu balamu naye balamu yabakoze ekibannaaye kati balamu ye muntu nti ne waba akuleese nga bagenda nga tena nga president alina kyagenda okwogera okuwa ye akwesooka those people kati obwo obubonero bw'abantu balogo bantu basamize bantu bakopi bakulyamu nnaku kati balamu n'owomuwa mukyala wo n'owomuwa muwala wo amekinga kiwa nti muwala wo asooka kubonaabona oyo tulenda bannamawulire ekyalina kyabawa abawa buwunga na nyama simanyiza kamulani kyalina ogenda mukolako interview mumalawo tasobola kuwaayo wadde mutwalo let me tell you numba balamu no balamu naye kyetugamba kyusaamu mu nkola zo buli mwana we NRM akukaaba balamu buli mwana we NRM akukaaba kati wuliriza yagana nakola ekintu omanyi nti no olaba bino ebya basajja biti oyo mumuyita basajja oyo mulaba olaba ebyente nebiri ebyembwa bagambye obubadi bwaliwa amawulire bamala okubita esaako gye baali ebyokulaga esimanye nti bamala okubita esaako agenda alaga efaamu nga weeri eyiye waliwo eyakuba essimu ku the same media nti mugende yenkeera mubuuze nanyini waayo baasettinga musajja waabe oyo bwekyolina okumanya goberera akatambi we katambula waliwo ge baali be omuntu akuseti kati kamiliyoni tewabiwulira essimu yennyini kamiliyoni ali mukwetaasa naba URA nobeerawo omusajja akuba essimu mumunyweze mumunyweze kamiliyoni oyo lwakusirika njagala ogende bebe kulo mbuuze ku byabbalamu dogo omuntu waba yali mulogo nga muzibu ng'omuntu kwegamba waliwo abantu enaremu beeyina nga bazibu kwegamba baagala obonebone nga ebabonaabona balamu kyogamba mulogo oyo wisdom kaye ye deputy w'oyo akulira abayimbi ba gospel mu Uganda naye ye bwino bw'atyo gw'alina naye nze balamu ne munamwogera biki asigala mukwano gwange oyo Catherine ay nga nzogerere Catherine omukulu bajjo ye ekyamunyiiza ku balamu balamu kwe kumuyita diikuula kati nawe bajjo olimba okuyita obuyisi diikuula nekikunyiiza olwedo faana nga diikuula olubuto pozi mulusoga gweguda tandika project yo kuyamba abantu abanaku mu Uganda yonna kubanga zinava mbi HIV wa people power mwena mwandaba nenga nyambi enti omuntu nabona nengende mpiji nensubiza abavuka binaba subiza nengende nakaseke emba subiza bwena genzo genda kuba ofisa abantu besikwatako chambuseko ba minister nga bangamba ii bajjo wa fengo kola bulungi na ye batu gambo unyo mwenge ubira mumbizi kakati bino bintu byokwasaga nyo otya tababiria ababia si bantu nenga meze sibikozese omwenda ari nani yali antu te nzina bwana mnanindirize kona ye kakati ndo se chimuluma nze mutaita muiye che chimuluma ndo sa yama ibuli dirugyo kunsa ino kuwaba gati lebyo mugaga byo nabi bibi bya bitwale nze president Museveni yanku bile simu direct oyo bwana mwedda nga chali mwavu kwali kwa Afrika na one babite kisabu ne mwega ira nga ne people power tena bakujja namukanja kagenda president anyambe mfure yangamba yakole ndagano nangamba kwate simu bweti ensimu ojirabe na samsanga yangamba kole ndagano bweti nkuwe mwe simu mfujo gende wa president ndaba mukama wakole bya magero ne waito mwezi ku president na nonya yeka chanumye si sente ze sore okubera with or without money e chanumye to port to kill my career to portray me as a dikura amaye dikura nzimbi olubuto nenzina nesibe bigoyo nenzina ekyo ekyo kyangu nnyo kakati balamu ayina okuvaayo yetondere bajjo agamenti bajjo sidikula wiki yemu gye tumaliriza mwe mwabadde omusango gwa banupu omulamuzi n'agugoba nti ekibiina bakiwandisa mateeka abanupu basanyuse nnyo naye nnalabye n'aba NRM nga ashibaga kato nasanyukirako banne era mwami kato n'agamba ekooti zaffe ziri free and fair naye ne ngamba msinze nagambye Kyagulanyi naye n'ayogera n'asanyusaamu abantu be n'agambanyi kati now without a doubt kati nga teri kumusabuusa we are the national unity platform yeffe aba national unity platform
We are people power. Tuli people power. Nebada munti. And we are. Eranga tuli. The next ruling party of the Republic of Uganda. Tuli chibina ekigenda okudda mu buyinza mu gwanga Uganda. Ulida bulungi. Take this opportunity to njagala twala kakisa kano announce once again to you okuddamu kino okuchogera kati that on the third ntingena kuzo mwezi satu of next month omwezi ogujja sigwe 11 I Chagulanyi Sentamu will be nominated ntinze Bobi Wine Chagulanyi Sentamu ngenda kubera nga nsusulwamu. Neba kubengalo no buza mukubangalo chinga tanayogera kiddako ne abana Uganda bannange neba zikubira ddala njagala kiddamu neera abayaye bakkiririza mu kyali waabwe laba nti mwenna abana Uganda mwenna njagala kubakakasa nammwe abakyali emitala w'amayanja ng'ennaku z'omwezi ssatu of next month omwezi ogujja guno ogw'ekkumi n'ogumu I'll be nominated to run for president of Uganda ngenda kusunsulwamu okwetaba mu oba okuvuganya ku bwentebe y'okubeera president oba ssenkaggale wa Uganda eno under the National Unity Platform wansi wa manvuuli eya National Unity Platform naamaliriza nga abagamba ndowooza kati ne bwentema simanyi obako kawudde bulungi era bw'atyo n'ateekako simayireyo ennene n'atema kati tuzzeeyo tubeye tukyali ku lutalo olwa Balamu anange Balamu kati kusaasira atabuka n'agamba nti Balamu si musajja mwangu amala okukola obulungi kituufu ekyo ate n'amala nadda n'embabega ate nakola obubi owulidde olwo luganda amala okukola ekirungi ate n'amala n'akyuka nakola n'ekibi kaseri ni kusaasira era yannyonnyola n'emabega Balamu ekyokwedda tayagala muntu ali bulungi Balamu tayagala muntu asembera mukulembeze Balamu ye muntu alina efutwa ate zikinemuza okuba nti n'omuntu omugagga bw'atyo nti alina omutima omubi bwe gutyo okitegeera Balamu abantu bangi bakubye ebikono ayina n'abantu bangi gye baayogeddeko be mmanyi ab'enjawulo okuli Bebekulu temulaba Bebekulu okusirika nti alina ekirungi kyayagaliza Balamu kubanga yanamwogeddeko nga mpulira twali mu drek namwogerako ebigambo biyitirivu nnyonnyonnyo Balamu Bebekulu sente muzeyi z'omuwata alina tezina kyezikola okugyako okugulira ziwona engoye n'eddole kyenabaiza ku mukulembeze waffe nti bebimu ebigambo abisengejja naye Balamu akoze omulimu munene nnyonnyonnyonnyo okufiriza industry ya music bwe munamwegendereza nnyo ne Bad Black ayinza okuba sente ze baamugamba teyezifuna okitegeera abaana babbooba babisobola okuva ne boogera bulungi Ashbag Kato asobola okubabuulira amazima abaana bali bubi nnyo naye nga Balamu eri badde eringa yeekwenyanga agamba muzeeyi abaana bakolebwa oti baana bakola oti nze mu nsi nkuze kutuuka wano sirabanga muntu w'omutima omubi nga Balamu nze Balamu mukumpola ssente zyampola ssente nga ngenda mu konsati yange okitegeera yampola miliyoni zali 9 ezo mulaba ezaali ze bagamba nti simanyi nze nateeka katambi Balamu yazimpola okitegeera nze Balamu nze nga ze mwinako obusungu naye namusonyiwa ne mukwasa Katonda bamala okukola ekintu ate nga akyuke mabega nga akola ekirala okitegeera siwulidde bulungi ate mbadde mbivuddeko tonya ne mukwasa Katonda bamala okukola ekintu ate nga akyuke mabega nga akola ekirala okitegeera kwegamba bantu mmwe mwenna Balamu mumuvuddemu
Ina eba jote wandi ba degwe. Mwena muri bategesi ya ba bivuru. Omusajono nga kubere deo nyo. Bajionga wafa mchalongo fana bubi walio fana angedubu. Katioze otusane kudari ya dikula. Nova musaji ya balamu. Eya kuingiza chimuga ii bajo. Amanya nipibu zi wapita mkasandu. Omusaji wa Muganda ategeza chala yogira. Munsi we walanga nyo okubana omutima ogutayagaliza, we walanga nyo okubana olugambo, we walanga nyo okuba omukodo, we walanga nyo okuba omuntu w'ente. Bajo events nkola ekiramo kyange. Ekyo ekisiraani kya Balamu bwe kifanga, bwe kinsookanga okufa, tekinziika, siri kiziika era temumbikiranga. Bwe ndikisooka okufa, tekijjanga ku mulambo gwange, omuzimu gwange guli Kituga. Nyo ndiba ngeze mugulu, ndiga mba kamina kazi leo zite kisajia ki. Kisajia kisitani, kisajia, chibi kito manye chibi kunsi. Kuswa lewe mtu chua mwingo hizo mtu gano mwa butuwa. Bwe sanga pala munga gendo butuwa kwa tejambi ya demote bako mtuwa. Bwe musanga nga afunda accident kukuu. Zizi mato kalivansi ne mulinya ni ime kina suwa te afunda wende. Tokuwa, towa nga na mutima mubi. Kisitani yacho, kila wazesi chukenda kikungula. Kila wazesi yacha jawacho. Chwe wazesi ya acho ndaira kaka na mungu lunga disarongo. Umusaji akavi. Kuna mirembe. Olomu kibabu acho mubi. Olomu kwe. Olomu tayagaliza. Ndaira kaka baje events weba disarongo. Kisate chini kuna mirembe musi. Chwe mwede kumanya tensi kibaji kungula. Chwe mwede kumanya tensi. Bule mwede nako za nyakobu za nyapati. Chwe waka kujana kwe furagu kwa nobo. Makule gebi t-shirt. Nebi saati. Nekudeli negu kugeya. Negu kugelira. Omulimu kwa gogo mtuo rugambo na kwasa amini. Nakati je kisirani. Narabye abantu ababikunsi asoka yebalamu byantama tisigaenda kuda mpipo pa wako wana oba fere na yebalamu ne musebe ntu kana bale kreni yale mu yamwe mujire mukute oyo baya mche kizibu cha government yenu aina kusoka kufa aina kusoka kuanganguka aina kusoka kugwandalu esero leterera president Museveni ne balamu wo bamata musobola kugamba kukisajja echo eje kisajja echo chikolo midenga ze bajja omusajja atayagaliza omusajja nsobola kukwata ekisajja ekyo kakalamu ekisajja okulaba nekisaga kati nekyo kiyina abasirikale nga bebakiwa nsobola okikuba essasi nengenda ku madde eruzira kisitaani ekyo nekyo kisota kyetaga kukuba ku mutwe kisitaani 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 kisinyamizimu kisinyamizimu omubi kisingami samu wa mubi takati zabajo ni musajia mkulu msoro ukuwe lao sada kapusende mwa Balamu sada kasete za Museveni msoro mwa anginete kekirada wani musajia mzadi na yewe walanga nyobu mtu wa mubi kwa yu musajia agabo mtuwa aiza na ukuwa ya tambu zobu kwa mbwanga mbwagwe siwa yako mganda wu zinali nchiganda change chao chuchumata chiganda change chawa chawa chine ee kwa chari chino nyakumpa mtona kunzi tandoza na chine isiwa zembela na watu wana mfusa abe nkwe kuta mwaku manjila biya chisiru mganda wange wawa akasira kaneke chisajia nchuo ninga emisimo jachi gambo kwa mbala t-shirt emu za chinsige mchumwa chacho changaliza buli promoto abona abona buli basu baga kataba abona abona buli muntu ya iya kusi nonya bala muwari wa muteme kwa mtuwe kwa chie chizibu echini mu Uganda bebamu kubatu wakili lebiga mna tafuna sente bebamu wa ingiri the business za fesa mfudo utabi gula bebamu watu wakili ya kwa tulima yae tulima lalu bebamu wa siza manyaga fomusa kakati yo sitani bala mune mpwe mnyaule ya sitani ne bala abata wafu wanaga nyabikolo Balamu Muganda wa sitani. Mnyonyi wange wa wansi suba kako chikwano change. Akumbera yansi yebadenga nga chibu tikagatama. Baja Muganda wa. Suba kwa Muganda wa kumanyi. Nabili wa mfakusi wa mugaso. Kaitusaba polisi wonaweri egendewe Balamu obukumi kubanga. Okusinzira kumusajja bajjo. Byonna byayogera kati. Ayi banange. Bwechibu waba ocho na ekituse ku Balamu bajjo. Polisi muwe Balamu obukumi bajota muri bulungi mubiwulide omusajja muri bulala kati mukone stamp ombulide nze ntide nokutya obusungu obwo bungi nawo kasamba tuko kenyine yo indicator bananga abantu bangi batiddwa mu gwanga lino kirumirwa kubiddwa amasasi afudde kawetsi yafa abiriga yafa Webi tiyo musajia gambia na amwala amula bako wona wona wa amula bidako wati oba kutejabia polisi munduke muwe Balamu obukumi
bajyo tamutusa ako bulala corner stamp 0785910 0755333 mikwano jaffe abali live ku Facebook sanike omubedde nga muli banji nkole etya Prince McLove wali wongole Sulaiman Yonex Hosa Hosea Aduo mkuru Central na Abbas na wekonye komunange Kazibwe Misach Felix Abav Waduo Magidu Mbowa Patrick Nsubuga Waduo mwana mulenzi hey, mwana mwala nambale mwana mulenzi nambale Jackson mwana kutumideko Waduo Mutumba MC Junior Waduo mwana mulenzi Chris Michael mwana water where are you Waduo nenda Daniel mwana soda muliwamu oh mama nyavu Waduo Die Hardy wa mwana soda na iwa wale kwa kuhuli Muzachi Kuruthumu Abasa Waduo Hana Mukisaba nange Hana Senoga Julius Tumwine NX Kakumirizi All the way from Engoli wala Walo Faruku Chwanuko All the way from Kabari Walo Richard M Omuyimbia yakona Na yukwari nyo Diego Karomax Kabito Walo mwana mlezi Andam Andrew Moses Kaketo Okay, waliwo Jolly Asingwire, waliwo Diego Karomax Sebo, Okothi Bernardi, All the way from Guru Otororo, Tororo, okay. Peter Strange, Karega Dennis Mark Bryan, Derek Karomax, waliwo Derek YK Dondon, waliwo Akantambira Charenga Bonus, All the way from Nakawa, waliwo Kabuye Koji, Koji Kuteko Josephu Waluo Oscar Mani Waluo Kabuye Koji Kuteko Josephu Sebe nye oli kuredi Waluo Kothi Benadi Timothy Rukwago Waluo Tugume Kedikson Yomuimbi Wange Jonathan Alvin K Rain Valerian Waluo Prince Tocha Nabala Mwendabali Live ku Facebook Chaka Minyo Kekasero Kone Stamp Oji Konye Wagwe Wama Wanji Sebu Kare Muna Tosa Zewo Kweba Kare Ido Asi chomo la kweba kango uchariko Kona sitampu Kona tata witi ni wakisa nama Yesem Oyo baje neba nidi amfuna ye Zakaya nyana enzi sitampu njikona mruvufu moru wakazi wa Bobby White Hey, success fam Wanji sebu, wanji Weba lekuli liza Zekuwa toa nene kwebeda mbuna kayunga kukiret Yesem, kona sitampu Oyo mkwenye mubaje Yeka yaka Hey, waliwo guma Bernard. Agamba tia Bernard JB GB guma. Waliwa kavinyo msajja gwe, msajja mkubi wa band, mfuyi wa mlete success kona stuff. Wanji. Mubede. Wanji sevu. Jelasevu. Kale munanga naye weba. Wa sevu. Siwa no ano mukono kwatu ano. Okay, kukala. Esebu, imaine my name sake. Mubete mbere kuya pajo. Esebu. Umusajja wa musungu mwagadde. Hey! Niwe buze, lwaki bo musungu baina kubala mu muri kisika bubu moko nakali kuoyo. Hey! Mubere bwe unye dara bona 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 muri kisaje ngi kisaje ngi mama, lwaki te basonga mubede wa mpajo yo musajjo era bala mu. Wanki. Mubere toyanza wa. Abe mukono bagambe. Yes, sir. Saint Nicholas, I'm better. Yeah, Munyagwa Nicholas, but he kinga kuredi wa onga tuvau. Eros five with your pastor. Tujeba mafia, abata somo. Wanyi sebo. Mayaka wiki kanyumye Muganda wa. Oh, what kava deka wamvuko? Oh, oh. Eh, unavuyinza Godfriend wa butunguru. Eh, sebo. Akati sani iki. Nkubiliza abazadde bana inadara abachala. Eh. Bafune kumbisa abamu abatanafuna. Eh, sebo. Eh, juhi mutesa sila. Kimbisiza bubi. Olo kubiri. Inkoze bubi eyata IGP wafe. Munaye watukola bubi. Webale kutuweza sani kwa sombe. Nkare sebo. Success! Yes, Evo. Do. It's me. You are Sevo. Kiri ya nyo. Ori kiri ya walai. Matabuta. Yes, Evo. Ono mwezi je Paulo kufanya bale mbugere. Bana mbugere kwetu ni mtumbo denene. Okay. Ati tulikunti koya choroza. Enti koya nkula. Kula necho chikuru nyo baba wa. Ya magazi gona no kumanya tukajia. Kakati ombedi. Yes, Evo. Eya dalalu fufu mulu wa bala mulu unji nyo na iye jensi sabache kikikimu Zata chyo sabache nkola
era banabugere tetwagalo kumanya omusajjo wakajozo oyo wakasweta yagamba kikunzongezo abantu nga bamuli bubi esije paole bale bugere skalango tuweleza tulinze bala nanyini mujozi oba tumukubire ko simwana wanji kane sebe webale kuuliriza wanji wanji sebo ande sebo babobi wa inyo lweru kore de obedandulira burungi okay webale kuuliriza mwana kane sebo webale kuuliriza sumulula kona stamp tulabe chigenda mase uo yes ombede wanji tata sebo tulikiria tuli ndi wana ichiwatire wabiduku wabiduku mchibuga Kampala yes sebo otio abasajja batumana ko obusajja butumana ko obusajja butezinze ko butetulude wonna hate lwaki bwetulude kiki bwagala abagudde wababaara mpozi president anagagula Tata Gagura, ata wangu walemera uu. Eh, ate. Gwa Chibalama. Yabuvuddeko Chibalama yali akava mu koti. Anga yakava mu koti. Aba ina yoba mutwalanga waliwo omwenge. Oba eyoteba bala. Kona stampu. Adag. Kale. Wanji. Hello. Wanji sebu. Oni Yakobu. Ogambo cha mukuru Yakobu Rwabiata. Ndi mukuru ngira mbade nkwesunga. Sebu. Kakato muyaye agenze na mugamba. Imbu simanyi ne kasalini yeye no muloko simanyi agenda mu masavo simanyi bichini yamulangide bingi. Bala munga yalangida. Yamulangide mu muloko musamize. Katherine mulogo. Katherine mu muloko musamize agenda na mu masavo ne sente zona zimali ya masavo. Holimba. Gogenda mulira. Kabanak. Luno runanyi ma success. Anti. Wanji sebo. Ono sani dogera no murugo arafiko ya Farao. Ugambo tya. Endi wano mpora mpora. Akinya. Ndi ere mwishini iki ni ngoni. Kame jine ngoni. Oweyo. Yayo. Kona stampu. Ene mwishungo wapuri bisana kusinga wadara. Esebo. Stampu shuwa na ujira wabula imbanda jiko na wali zekere pero matichagura ni senta president wa Uganda dako bili agiri mgumu. Hey. Ate nako na we wadara. Kale sebo. Nangi singa bali banzikirizo kona stampu ya labi. Wanji. Wale tuwele. Wale kuhuliriza munangi. Apo tewa ina shiwa tuzama za moru moru. Ziwa ina. Hey. Na ya tukulize tutula wabipande. Olirunda wapozi. Ndese. Ndese wali nachifuma. Tukutetula wabipande. Nyanzi laivu omumanyi. Akola atelobela ku nagundi. Sauti. Hey. Oyono ya chikwasa ganyao muna chifuma kabimbiri pakeri kati ngenda kumuwe namba yo mchikwasa ganyi. Ninga nangi nzija. Kale. Kale. Success kona stampu. Ya ha. Wanji. Gamo chombe. Munange ndivuru unji. Ojikonye wale ere yo stampu. Sisewo mustairo jesta tegede. Wanji. Esebo wechi chusa. Banda bide abese nyomo. Mwangu zifama. Webali kuweleza. Webali kuuliza sebo. President wa timu enene ya San Nicolas. Gwe musoga gwe ngoba dewa bula. Atengera ambasada wa San Sepetemu Eastern Region yona. Azinzira ena muendwa. Denis bazira kamulina muendo abusoga. Esebo. Nicolas wewa lukuweleza Uganda sako abusoga. Na Uganda ino kutualiza wamo. Na Uganda ajiweleza. Anti tukuba boda kuboda. Yesebo. Olaba na omurugu ala sebo kwa ali. Akuuliriza na okuba masimu ndi Success FM ya kuata iyo. Aya. Akati. Esebo.
Unkona stampu mwurufufu mwuru anuku. Na umbanjo gete kubobi wa ini senta mchakurani. Bote wogambie. Yes, ebo. Kavenga Joseph alina magabi yao. Kavenga te yao kavenga ya fana awi. Kavenga tu. Mwana jawa mwye minaga ya Joseph. Ya ita junior alina mlongi. Ya vayo kati weka sao. Asuna wasenga awi. Iya vula junior swaza. Kweje miaka obeda wasenga awo. Wanji sebo. Mubedeva lotuweri. Wewa rekuliza sebo. Onomate Franka ukutenzire ne Ruwero mdistrict. Ugambo utia muna. Ndalo na kasejere. Esebu. Oruvu moru sinzo kunyumira nawe. Nde lwa His Excellency Robert Chagulanyi. President to be 2021. Ne mwe namuli chimu. Ne omobede. Wanji. Nzo maechiri ekinyumira. Haa tuvulide. Kwe kubanga bajonga vewana bajonga ya yogera vingi nefuru figa chichara checha magu. Ye ngaba ngaba sajia mifula asidi senyoko jawa angoi. Ngaba sajia mifula na musanga saidi ze na jirao. Ngosede ngetoti. Kuli ndazi ya vita unawakana nasi ngamba. Ino wanyuma na basanja mivule nange nzija tunye kanana sibya sibya kwe asili se waji se arundo kola kavini wewe wale kutueleza mganda wa wewe wale kuuliza sebo ambe na kudinuane ila vila nze pasta mwasimo owe mbale owe owe kotido owe mbale original esebo olububu moru korete esebo Owae, ente zia uli na wazi ama jiki. Bitia, ente. Ama jiki mbushu, ente wazi agenda zitezio. Ente munangi, baga mbambu baba, bachwezi. Kakati, otumila kumbwa ino wawo msanze. Kale sebo. Na ye, ente. Engedi ente jebula. Engedi ente jebula mbuzi just like a sweet. Ngedi nge fumu. Chibaita evaporationi. Tumesava da science. Wakati olaba gambo uti anti a cow evaporated be kuchwi and it's a chwi e cow wanji sebo onzijeko mwana neda sebo sina kujako onzijeko abali ku Facebook banda basina wena kutendi kubyange nze ndi kumuzindale simu ili ali anzire mu njogera amanya gange sebo we ya njogera ni musanyo futwa wangu do musango na tuleke tuogereko na amanya yes sebo na yupaiza sina kujako simu ili museko yes sebo ama abali ku Facebook na kuteke watu wana yes sebo Mzeti sinzo oruvubu maru sinzo kunyumira na umanya ntioyoro haize excellence Robert Chagula intentam. Na entu mideka vivu gerere kabali dayo nawe nkwa galizo kuangulo vulu nje na chitegundi Mukono yona na chifuma yona yona Mukono na eto genda kugundi kweni ale mumwana tuja kukuvechi guo Wanada kumulembe kwa kosi kuvera mubuku Owangi Kale sebo Mulembe peri kuzikizo mulembe Baguita mwagula nyi Kale sebo Mulembe omusebe ni uguwapo chikugwe pale Zita batuka Esebo Tugera mazimane tusuri njala Kale sebo Togama ati nkujieko munange gwadu sesi Ida we nakute Ndikubyange wano Success Waliomlala wanji sebo Gale munaye kona stamp tumalidize songa zino. Stamp kona. Na ubora ba ubora binawe chagulanyi naye. Naye ngolu vubo tubate toyogedde kukusasira. Kusasira tubade naye. Bajjo. Kande kanye kiri. Ese. Wande ka bemban. Hey. Ye, wade ka sejete. Ese. Ese bo. Kajambo sa? Yeah. Wololo, success. Encha sandi. Mujie chanja tusabe kwa wanji. Nicholas, suma lekuwele. Banange, kuluda. Kwande, Nicholas. Ile, wanayo ombula konyo. Banange, sikuula. Banange, iluda. Wanji. Simanyi na kumanya. Wanange wale kutuweleza singa sibade kumpeo nani gambye
Naye kale kaste encha sande ngenda kubera kawe nabuti muyekalu yaffe. Kastate tebatugana bantu nsanvu baba kiriza. Inyabo. Luvuvu macholo sizo kukulira. Luvuvu sizo kukulira tenga lwanako. Lula chile tukisasila wanangi. Munangi. Ewa na ye chinyo na ye. Sitani alineti maa. Mutoni ya kwa kiba na na ye kwende omepepe. Mkale tusubira yuda. Agamba tiyo mkulu buyondo payeti ayati. Eno softi. Kwa gala nyo eno soft muyimbu msaji wa soft TV. Tata jobu lideyo na mukama ya manjika nsubilenti toli wa mkulu bala muna. Eyo t-shirt yekore de. Oba eno soft ya jewa t-shirt ya mkulu bala mu. Ajajifunye koko piba nange. Successi. Otimanyi ntinama fi na nibamu wado bukulu. Hey, bukulu chikati. Agenda na kuonga yo muzeyi mbu mumisambu. Hey! Ono ye Yakobo. Hey! Mama Fina nga ya yagudde mu bintu. Hello. Wanji. Onga mwere Nicholas. Yenze kibulisho mbusuki. Oye sebo. Kakati oyo sumani oyo badjo. Nga ege denyo. Neranga ogane dibamba muovu kumi. Hey! Mutufu wa mwe kubomu kati kaka waliwo ampereza ka message nti mubede tuyambe aladisiwe mukono omukuru ba mwine ayingire oruvuvumo kutandikane wikeja aluyingire banaye mwe bale kumwaniriza omukuru aladisiwe mukono omukuru ba mwine bakwaniriza mu ruvuvumo live. Hela katufuwe nyo kuruwa mkago urujia tumufune. Amatu kusara onte yotumu agara murububumo. Hobo koze nyo. Hobo koze rinya. Hobo. Hello. Wanji. Nicholas, kwe wale kuweleza. Uwe wale kuweleza nyavo. Tatu mza kwe waka. Mkona mwa mbubi wani. He nyavo. Baba, polisi ya Uganda teki afora ule, faza bukoza. Polisi? Polisi. Ate, badjo. Mkuru mumu, kama wange badjo. Tena kujiba inda yoza rumonde na atukula. Kati, choga mba jemu. Tutucha ya gala. Kandaye, tondo zaache, mule kako vivo. Home is best, Wanji. Ule, kutukole na. Uwe wale kuhuliza sebo. Ono kima wete ya kena jemen marina. Ugambo utia. Omtetiko singa mchituchi no. Mwe wale kukiriza, no kumpa gira. Mwostapu njiteka munupu. Esebo. Mwe president wa Uganda, ya kureno mkate ya kwata. Iji, chogamba. Fabric Studio. Abantu be mukono buchanga mukaba tuleso mubede. Munyagwa Nicholas kuwa sente kufaiba subula. Akabonero radio tuwono nyati kingo mubede. Munyagwa Nicholas eche yamani tati kingo mulala. Abantu be mukono buchanga tukaba tufunyo mubede. Munyagwa Nicholas kuwa sente kufaiba subula. Akabonero radio kweno nyati kinga. Munyagwa Nicholas Munyagwa Nicholas igobolo ndowe mukono nkusaba. Eche ya manyo wa district yo mfubu kasose. Asome sesa batichaba doktor neva loya baweze. Biba musindi sajaba weleze mukonebewo. Londa Nicholas master munyagwa mbede. Ya singa mwobuto mbesi biewo Nicholas asobola. Munyagwa Nicholas akabonero ye ready yekunda. Natuweleza ngache ya manyo wa mkone namba. Mjala nonani na bantu wange. Munyagwa Nicholas eche ya manyo zekwenda basinga. Mikwano jange ni baganda wange. Master Nicholas kubono na mbona ya singa. Mkono yena akabone rotuno nyechi. Ajite kuredio jobono na Nicholas amalapo. Siga sobola abadde mwesigwa mu byakoze atulazo bukugu omusomesa na
makwa kusini ya mutende kechimala akola ku radio asanyusa nya tuira omubidi ono oh, mwana wa fe muganda wa fe ono oh, lyosubiri ya fe munyakwa Nicolas amarako ono oh, yeche abani atajiwe anatuonya abafere kone myase munyakwa Nicolas singa tukula kulanya yanatuonya ababiba mafia abatukabyanga Master munyago mubede ya singa mwoguto mubesi mbyeo Nicola sasubula munyago Nicola si akabonero ye ready ekunda ya natuwele sanga che ya manyo wa mukone namba mchala nondani na bantu wange munyago Nicola si eche ya manyo sekwenda basinga mikwano jange ne baganda bange Master Nicola si kubolo na mubona ya singa Radio Jobolonda Nicola Samalako. Sendiko mopeda. Sabato. Katatuminuke. Okutandika sawa satu. Transnight mu Urban Mix. Abadigize Fenat Mbide. In the Urban Mix, no mbede, kuchikuni unye kata mzimwenda, Success FM, umudigize, umudigili dewa, tumide, nafeke kutide, uriwano, mu Urban Mix, ku Success. Success FM, just like the rest, but successfully, 104.9 FM. Nzenamu already kadi Abalave naba musa Nzenamu already kadi Oya mukama yansaininga ya fuka landi lodi Nesiru siya jipa Nze yanzija kukagadi Sige na vila muketo Bueno kolange chipota Sige na vila mutai Umudigize, umudigiri dewa. Eno ye Urban Mix, no mbele.